Selaga. Oli Katonda, Omunene Tobera Musawo. Tobera. Katonda Tasobya Bawo Musanyu Lennaku. Hallelujah, hallelujah. Mukama wafe bazibwe nnyo aba Luganda. Amanya n'eddoboozi yenze Pastor Martin Timothy Lubega owa Theios Divinus Outer Church te mu Kivu, Kampala, Uganda. Ndi musanyufu nate okubeera nga ndi wano ku mpewo zaffe eza Theios Divinus Outer Church mu kitemu Kivu, Kampala, Uganda. Olwaleero nzize kuba ku kibuuzo kye nnyanukula. Naye nga nzize okukyanukula mu ngeri y'okusomesa weewaawo Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Naye nga sinaba kutuukaawo, yes, nzikiriza nti eddoboozi lino liyinza okutambula ne lyeyongerayoko ate okuyita wa muntu eyakimbuuzizza sinakindi kiyinza n'okutuuka ku platformu ey'enjiri kwe kyabuuziddwa kubanga eyakimpeereza yantegeezezza nti kirina platform ey'enjiri kwe kyabadde
wabula nga basaba views nenyinyonyola ezenjawulo ku kibuuzo kino ng'era balaga nti kifuuse ekiri controversial oba mu ngeri eri controversial. So munzikirize nyayanjule nate omulundi ogwokubiri ku lwa bannaffe abapya abayinza okuba nga bawulira eddoboozi lino. Oyinza okuba eddoboozi lino kati nga platform kw'oliwulirira si eyo eyaffe eya Theios Divinus Outer Church. Gwali ku Theios Divinus Outer Church platform webali nnyo okubeerako ate n'abalala abali ku platform ez'enjawulo eddoboozi lino we lisobola okuba nga lituuka nammwe mwebale kwagala Mukama n'okuweereza Mukama. Anti platform zino gonna makanisa ga Mukama waffe Yesu Kristo anti kukuŋŋaanirako bantu. Tukimanyi nti ekkanisa si bizimbe wabula ekkanisa be bantu abakkiriza mu Kristo Yesu Mukama waffe Yesu okuba omulokozi waabwe. So n'olw'ensonga eyo mu platform ezo mwenna mwenna abaliyo tubaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nze omusumba Martin Timothy Lubega era nga nebaza Mukama eyakantuusa ddala eryoba Revland mu bbanga lye mmaze nga nsoma obuweereza olw'ekisa kya Katonda. Nakati nkyasoma kubanga okusoma tekukoma, nkyeyongera okusoma okuzuula bingi eby'ekisa n'ekigambo kya Katonda. So myaka 9 n'ekitundu gye nsomedde nasomera seminare bwentu bwe namaliriza Mukama ansaasidde ne nfuuka Revland okusinziira mu ddaala eryo Mukama nga bw'agaba era nga Bayibuli bwetugamba teri kitiibwa kitava eri Katonda era nga ssebo oba nnyabo ampuliriza tukimanyi bulungi nnyo nti bino byonna bitiibwa biva eri Katonda era nga Bayibuli bwegamba nti ffe tuli bakozi wamu ne Mukama waffe Yesu Kristo era nga Bayibuli bwegamba nti tuli batuukirivu olw'okukkiriza. So abantu abamu balina bwe bakivunula Revland alina kubeera nga kitiibwa abamu bagamba kitiibwa kya Katonda kitiibwa kyaki naye Bayibuli egamba nti we are co-workers with Christ tukola wamu ne Kristo Yesu era Bayibuli n'etulaga nti naffe tuli batuukirivu si lwakuba nti tugwanidde Mukama waffe yeebazibwe. So bw'oba osobola okukkiriza nti oli mutuukirivu era ng'okimanya eggulu ly'abatuukirivu ate nga naawe okimanyi bulungi nti mu bikolwa by'omubiri toli mutuukirivu, that is to say nti olw'ekisa kya Katonda tubeera abatuukirivu era olw'ekisa kya Katonda tusobola okubeera abareverands. So ekitiibwa kya Mukama eri mwenna abampuliriza. Taata wange ow'omwoyo ye Bishop Professor Mukume Richard Bagambaki ate era nga yakulembera amakanisa gayitibwa Upper City Covenant Churches ate era nga ye Chancellor omukulu wa University eya Theology ne Seminary wamu ne Secular Studies eyitibwa Upper City Covenant Covenant University Mukama waffe yeebazibwe nnyo. So mwongere mu bendala osobola ogiyita UCC SAT University oba WUCSAT University esinziira wano mu Uganda ne mawanga ag'enjawulo Bungereza, Botswana, wa yonna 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 Sierra Leone, Nigeria n'ebitundu ebyetolodde ebyensi University yaffe ebeera ng'etambula ng'esomesa via online nga era enaba professors ab'enjawulo ne balakicharas ab'enjawulo all around the world nga ne certificates zaffe zibeera international certificates omuweereza wa Katonda yenna w'asobola okuyitira kubeera ng'ateekebwateekebwa ku lw'omulimu gw'enjiri Mukama waffe yeebazibwe nnyo era ku lw'omulimu gw'okuweereza. Tukkirize tugane Bayibuli ng'egamba nti waliwo ebirabo na mu bino mwe muli eky'okusomesa. So nga bwe tukkiriza nti ekirabo ky'obusumba kyasomoka ennyumba kuba ekkanisa eyasooka mu Bayibuli tuliraba etandikira mu nnyumba n'efuluma bwetyo bwetyo paka olwaleero tuzimba n'ebizimbe ne tuva mu nnyumba ziri ezisulwamu baba ate ne tuba n'ebizimbe bwe tukuŋŋaanira oba ekkanisa weekuŋŋaanira. In the same way n'ekirabo ky'obusomesa kyakula ne kigejja ne kifuluma ebizimbe
wewawo mukanisa tuchirina wetukunganira nga tutudde naye ate necheyongerayo nechigejja nechifuna n'amatendekero ziite zi Bible colleges oba zi university kati yaffe university esomesa bingi ebyobuweereza mu buli area yonna. So n'olw'ensonga eyo nebaza mukama nate okubanga ow'oluganda waliwo ow'oluganda nsinga kumumanyanga mwami biyinzika naye muweereza wa mukama era musumba mungeremu ba endala naye nebaza mukama olw'ekibuuzo kino kye yaweereza eno okubeera nga nange mbako bwenkyanukula nebaza mukama nti mukusatu university ndi omu ku balekicalaz abasomesa theology oba kiyite abasomesa okuvuunula kwa Bible oba abasomesa Bible abasomesa theology tusobola okukinyonyola nga essomo lya Katonda abasomesa abantu Katonda oba abasomesa abaweereza Katonda yaani okusinziira mu Bible eyo kye tuyita theology the study of God kwe tuba tukinnyonnyodde mu lunyanyimbe mukama waffe yeebazibwa nnyo abaolugana okusoma Katonda. Lwaki tumusoma? Tumusoma ate era taggwayo buli lukya tumusoma ne tweyongera okubanga tuyiga tumanya tufuna okutegeera mu kigambo kya Katonda mukama waffe yeebazibwa nnyo abaoluganda. Nsuubira awo maze okubeera nga nennyonnyolako nzaani eri gwe abadde tomanyi sennyonnyolako nti nfube nnyo buli omu okuntegeera nzaani nennyonnyolako lwa nsonga nti kya buvunaanyizibwa omuntu okuwuliriza omuntu gw'amanyi oba gw'ategedde yaani. So taata wange omwoyo ye Bishop Mugume Richard bagamba kyabamu bayinza oba bamumanyi ate era nga profesa naye mwongeremu oba endala ayina ebbaluwa z'oba profesa emirundi 26 sekitiibwa tukyebaliza mukama ekyo kyamutaddeko ate era ndi disciple we ate era nkyakkakkanira wansi w'amafuta ge mwongeremu oba endala wabula ate nange nasimbibwa dda mu buweereza obw'ekkanisa eyitibwa Theios Divinus Outer Church gye nkulembera ekitemu mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. So tuli mu kuzimba kkanisa eyo era kati ketuuse ku mutendera gw'okuserekebwa naye ng'ate tekitugaana kukuŋŋaanirayo tukuŋŋaanirayo bulungi nnyo nga tutaddeko tenti yaffe ennene oba esobose ne tusobola okutuulawo ate era ne tusheyalinga ekigambo kya Katonda mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. Sekurise yo balamusizzaako ba members ku platform endala gye mpeererezaako enjiri eyitibwa God's Grace Platform namwe balamusizzaako nnyo mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo. Okugendako eri ekibuuzo kino kiikino wammanga ekibuuzo njagala nga sinaba na kukisoma nkutegeeze gwampuliriza olukola abamu mulina bwe mututwala mwemuwulirako omusumba nti yagenda mu theological training sometimes muba mugamba kati abo tebagoberera mwoyo mutukuvu bagenda na bye basoma byokka. Kwano gwanga mpuliriza soma si kibi eri oyo mukama gwawadde ekisa ky'okusoma naye ate era njagala nkutegeeze nti nfe bwe tuba tusomesa oba tusomesa basumba oba tusomesa abaweereza mu biti eby'enjawulo tubategeeza ti tukusomesa naye weetaaga omwoyo omutukuvu ye best teacher mukama waffe yeebazibwe nnyo ye yagaba ekirabo kino eky'obusomesa kyobola tusobola okusomesa naye ate era mu ngeri y'emu omwoyo omutukuvu ye musomesa asinga ajja okkumalirayo ebingi mukama waffe yeebazibwe kyobola nti weetaaga nnyo okukuuma enkolaganayo n'omwoyo omutukuvu mukama waffe yeebazibwe kubanga bino era ne bw'obisoma singa obeera tolina kukolagana na mwoyo mutukuvu biyinza okukulema okunnyonnyola abalala oba biyinza okukulema ggwe kennyini okutegeera kubanga nabyo bigambo bya mwoyo bitegeerebwa mwoyo wa Katonda mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. Bwe tuba tugenze ku kibuuzo ŋŋenda sooka nkisome mu lunyanyimbe nga bwe kyampeerezebwa saakyanukuliramu mu budde because ng'ebyo buweereza mubimanyi
mbadde n'abagenyi abamu abajja okundabako wano mu Uganda, ntambula nabo wano ne wali. So mwongeremu bendala, mbadde up and down era mu nsonga za buweereza. So nsooka okwetondera yampeereza ekibuuzo kino, sakyanukulirawo si lwa kuba nti malala, ate sakyanukulirawo si lwa kuba nti ansa nali sigirina. Ansa kyagenda okujja nga Mukama yali yakimpisaamu kodda, ne mbeera nga nkibikkuliddwa Mukama waffe yeebaza, era nali nsobola okuba nga nkuwa straight answer gye sinnyonnyodde. Naye engeri gye ndi musomesa ow'ekigambo kya Katonda, ate gye ndi musomesa mu Theological University, sitera kwagala nnyo kuwa answer nze nkubawo bukubi nga tezifunyeeko kunnyonnyolwa. Tenga n'ekibuuzo kigamba nti our topic for discussion this week, okusinziira ku platform eyo kwe kyali, munaasonywa lwaki nrekodinze gundi eno lwa nsonga nina YouTube channel eya Theios Divinus Outer Church. Ebiseera ebisinga bwe mba nnyanukudde ekintu oba nina kyenjogedde oba kyennyanukula, nnyumirwa nnyo okubeera nga ekyo bwe nkyanukula nkiseevinga nkiwanika ku YouTube channel yange, omuntu asobole okubeera ng'agendayo na subscribinga. In that message yonna gye nteekayo osobole okubeera nga ogiwuliriza, osobola n'okusangayo n'ebirala n'ebirala. So topic yeno ekibuuzo kiba kiri bwe kiti, the our topic for discussion this week, bwe kito bwe kyali Genesis chapter 6 verse 1 ngegamba, and it came to pass when men began to multiply on the face of the earth and daughters were born unto them, verse 2, that the sons of God saw the daughters of men that they were fair, and they took them wives of all which they chose. In verse 3, and the Lord said, my spirit shall not always strive with men, for that he also is flesh, yet his days shall be 120 years. Verse 4 of chapter 6, it says, there were giants in the earth in those days and also after that, when the sons of God came in unto the daughters of men and they bare children to them, the same became mighty men which were of old men of renown. Yene yabuze ekibuzo kino bwatyo nayongerako akantu kano wammanga, nayongerako akagamba nti as a preacher, teacher and servant of God, tell us what comes to your mind when you read the above scripture. Verse 2 nayongera mu question ye, nayongerako supplementation egamba bweti, for a long time the above scripture has been a topic of controversy and debate. From your biblical knowledge and understanding, what is your view on the above scripture? Mukama favors when nagamba, you are free to discuss the above scripture using other scriptures or sources. Mukama favors when hallelujah. Kati gweno atategedde kibuzo kino, katugende mu Bible y'Oluganda yite entakamiza olyoke otegere ekibuzo kino. In fact, ayogera bwati bobogenze mu lubereberye sura ya mukaago, omwami wajja ekibuzo. Lubereberye sura ya mukaago niyo lusooka paka kuna, agamba awo abantu bwe baasooka okweyongera ku nsi ne bazaala abaana ab'obuwala, abaana ba Katonda ne balaba abawala b'abantu nga balungi, ne bawasanga abakazi mu bonna be baalonda. Olunyo olwokusatu ne lugamba, Mukama n'ayogera nti omwoyo gwange teguwakanenga na muntu emirembe n'emirembe, kubanga naye gwe mubiri, naye ennaku ze ziriba emyaka 120. Olunyo olwokuna lugamba, mu biro ebyo waliwo abanefuli mu nsi, era oluvannyuma abaana ba Katonda bwe baayingiranga eri abawala b'abantu ne babazaalira abaana bano be baamaanyi
abaso keda abantu abayatikirira mukama wafe yebazibwe nyo aboluganda katibwe yamaze okwogera ekyo kyawandikibwa nati kijja mu luzungu nkize mu Luganda ekibuzo nekiroka kijja mu Luganda nga agamba nga omubuulizi nga omusomesa nga omuweereza wa Katonda tubuulire kye kijja mu ndowooza yo bw'osoma ekyawandiikibwa ekyo waggulu olunyiriri olwokugundi ekibuuzo kye n'akyongerako paati ey'okubiri paati ey'okubiri ng'egamba for long time ng'agamba nti akaseera kangi nnyo ekyawandiikibwa ekyo kyetuva okusoma waggulu ne topiki eyo ebadde ya debate oba kyetwandiyise ebadde ya kuteesaganya okutakoma ebadde erimu kyetwandiyise okusikaŋŋana omuguwa mu nsonga yaayo kwegamba bwetwogera ku debate ebaddenga ekubaganyizibwako ebirowoozo mu ngeri ey'enjawulo n'amaana agamba nti okusinziira ku magezi go n'okutegeerako okwa Bayibuli kirowoozo ki kyoyinza okuwa endaba ye eyinza kuba etya ku kyawandiikibwa ekyo bw'atyo bwe yabuuzizza era n'abaana agamba osobola okunnyonnyola ekyawandiikibwa ekyo ng'okozesa ebyawandiikibwa ebirala oba sources endala zonna ng'akyagezaako okulaga osobola n'okukozesa n'ebitabo ebirala oba okyetaagisizza kyavudde agamba all sources oba ebintu ebirala byonna mukama wafe yebazibwe nnyo abooluganda kale nno wano bamikwano nange sikulwiseeyo wano weŋŋenda okusimbulira eggaali nga omwoyo omutukuvu bw'agenda okunnoŋŋamya byo bingi ebisobola okwogera ku kyawandiikibwa kino era njagala okusooka okukkaanya n'omuntu eyabuuza ekibuuzo kino nti number one ekibuuzo ekyo kye yabuuza kituufu kiriko controversies nyingi nnyo mukama wafe yebazibwe nnyo controversies zaakyo mpanvu era nnene nnyo nnyini ddala kale wano sikulwiseeyo nga sinaba kugenda mu Bayibuli nandyagadde nsooke mbeeko byenjogerako katini nnyo controversies ezo ezize zibeerawo mu nsonga eno mukama wafe yebazibwe nnyo abooluganda era nga sinaba kugenda wala nnyo ekyawandiikibwa kino bwe tuddamu ne tukisoma wali controversy esinga okubeerawo etambulira ku kigambo abaana ba Katonda mukama wafe yebazibwe nnyo abaana ba Katonda so abantu bangi beebuuza nti kati ne sitaani naye mwana wa Katonda era ekyo kireese kyetuyita controversies oba enjawukana mu nnyinyonnyola y'ekyawandiikibwa ekyo ate nga amazima gali nti tugenda kugategeera kubanga Bayibuli eganyonnyola nga tuzzeemu kati n'okwetegereza mu Genesis chapter 6 verse 1 to 4 tulaba nti referring to the sons of God and the daughters of men eyogera ku baana ba Katonda oba n'abawala b'abantu bwedda muno osoma olunyiri lugamba nti abo abantu bwe baasooka okweyongera ku nsi ne bazaala abaana ab'obuwala abaana ba Katonda ne babalaba owulira pointi eyo abaana ba Katonda ne babalaba abawala b'abantu nga balungi ne bawasanga abakazi mu bonna be baalonda noting ebigambo ebyo bibiri waliwo abaana abayitibwa abaana ba Katonda ne wabeerawo n'abayitibwa abawala b'abantu kati waliwo abaana ba Katonda oba abatabani ba Katonda abawogerwako ng'abaana ba Katonda then ne walyoka wabeerawo n'abayitibwa abawala b'abantu so kati wabaddewo several oba wabaddewo ebyogerwa bingi nnyo ku baana ba Katonda bano be baani era wabaddewo ebirambika bingi nnyo ku bawala b'abantu bano
bebani. So gachile kulaganti, what different suggestions as to who the sons of God were and why the children they had with daughters of men grew into a race of giants. Kama favors when you can point it away, no, nti abana baba abana ba katonda abogerwa ko abana ba katonda jaba kunyonyola masao enja tchivempola mpola abana ba katonda abogerwa ko walieri bajja ate ne batabagana na abana ba bantu abana ba bantu banonga bawala era bawala ba bantu mu bufunze abana ba katonda beba kana abana naba wala ba bantu era ne babera abasobola okuzaala omulembe oguliawo nga gulina bino bibiri muggo omulembe kuno guli half bana ba katonda oba bana ba katonda ate halfway guli human. Mukama afebazwe nyo aboluganda nuza ugenda ufuna bulungi nyo nyini dala era chikirizibwa chikirizibwa zinoze controversies and senazo chikirizibwa nti abana babantu abana bakatonda bwebeta bagana wamu nabana nabawala babantu bazala banagwanu baite ba giants kama afebazwe nyo aboluganda era ekigambo kino mutujja ekigambo wano ekirala ekiyitibwa nephilim kama afebazwe nyo simanyo oba nephilim wali okigendereza naye ogenda bitegeera bulungi olwaleero. So mungeremo bendala waliwo three primary views waliwo view za mirundi esatu ku identity eyabaana ba Katonda zino tezirese controversy mu Christendom mu bantu bonna ab'enjawulo ababeera boogera ku nsonga eno ey'abaana b'abantu ey'abaana ba Katonda n'abawala b'abantu. View esooka etulaga nti baali ba fallen angels oba be bamalayika abagwa era baali b'amaanyi nnyo. View eyokubiri egamba nti baali bantu ab'amaanyi nnyo era abakulembeze ab'amaanyi ag'ekitalo. View eyokusatu egamba they were godly descendants of Seth intermarrying with wicked descendants of Cain. View eyokusatu egamba nti bano baali bantu baali bantu ba Katonda abaali bava mwana wa Adamu ayitibwa Seth nga ba intamaringa oba nga bawasaganya bafumbiriganwa n'abawala ba Kaini oba Kaini omujeemu. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Ezo ze view satu ezireeta controversies ezo na mungeremu bendala kino ekyogererwako waneeno nti bawala ba bali bali baana ba Sethi abalala ne babeera baana ba Kaini kati nga kyebagezaako okulaga nti eno view egezaako okusiimuulawo kiri nti abaana ba Katonda bali spirit beings oba gyali myoyo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Oba baali bamalayika ng'eno view egezaako okulwanagana n'eri egamba nti baali bamalayika era nga bagiwa obuzito bwe tuba twetegereza nti first theory is the fact that in the Old Testament the phrase sons of God always refers to angels. Mungeremu bwena bwe tuba twetegereza ate ku first view egamba nti bano baali bamalayika abaagwa bwe tuba tulaba mu ndagaano enkadde tukiraba nti abaana oba tukiraba nti ekigamba abaana ba Katonda emirundi mingi nnyo kyakozesebwanga okulaga bamalayika oba okunnyonnyola bamalayika nga bwentyo bwe nategeezeddwa mu kibuuzo tesobola okukozesa ebyawandiikibwa ebirala okunnyonnyola ensonga eno bw'oba ogenze mu kitabo kya Yobu ekitabo kya Yobu tujja kukiraba nti point abaana ba Katonda yakozesebwanga okunnyonnyola bamalayika. Mukama waffe yeebazibwe nnyo aboluganda
nga Bible theologian nene chinchenya lokulaga ndi Bible yoyo yenyene nyene yenyonyola era yonga yo teina contradictions era teina kwewakanya muyo wabula eri perfect mu ngeri yayo okubeeranga enyonyola byetekeddwa kunyonyola. Bogena nosoma mu kitabo kya Yobu esula esooka olunyiri olw'omukaaga tugenda kulaba ekigambo kye kimu abaana ba Katonda. Bible egamba nti awo olunaku lwali lumu abaana ba Katonda ne bajja okukiika mu maaso ga Mukama ne sitaani naye najjira mu bo. Wulira point eyo, ne sitaani naye najjira mu bo. Nziddamu bulungi. Yobu esula esooka olunyiri olw'omukaaga Bible egamba awo olunaku lwali lumu abaana Katonda ne bajja okukiika mu maaso ga Mukama ne setaani naye najjira mu bo. Kino kitegeeza ki? Waliwo olukiiko Katonda lwe yakuba mu ggulu, waliwo olukiiko Katonda yetonda eggulu n'ensi, tugiyite meeting gye yategeka mu ggulu. Meeting eno yali wakati we n'abaana be. Mu point eyo, abayitibwa abaana ba Katonda bano baali bamalayika nga bwe twetegereza. Mukama waffe yeebazibwa Luganda. Bible egamba nti ne setaani naye najjira mu bo. Kino ate kikulu okitegeera nti ne setaani yajjira mu baana ba Katonda. Kino kya kikulu okyetegereza ennyo otegeere point oba term abaana ba Katonda etegeeza ki mu Old Testament. Term oba ekigambo abaana ba Katonda kitegeeza bamalayika. Mukama waffe yeebazibwa nnyo abooluganda. Kitegeeza bamalayika, kitegeeza bamalayika. So n'olw'ensonga eyo tugenda kwetegereza nti kuziri view esatu ezireese controversy mu bakkiriza bangi nnyo. Tujja kukizuula nti Bible yeyina bw'ennyonnyola n'emalawo that controversy. Era controversy oba tukiyite akakuubagano mu nnyonnyola n'enzivuunula ya Bible katambulira kwabo abagaana okukkiriza ekigambo kya Katonda nga bwe kiri. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. So n'olw'ensonga ezo Bible egambye awo olunaku lwali lumu abaana ba Katonda ne bajja okukiika mu maaso ga Mukama ne setaani naye najjira mu bo. Bwe tweyongera ne tusoma Yobu essuula ya kubiri, Yobu essuula ya kubiri olunyiri olusooka Bible egamba awo nate olunaku lwali lumu abaana ba Katonda ne bajja okukiika mu maaso ga Mukama ne setaani naye najjira mu bo okukiika mu maaso ga Mukama. Wulirayo. Awo nate olunaku lwali lumu abaana ba Katonda ne bajja okukiika mu maaso ga Mukama ne setaani naye najjira mu bo okukiika mu maaso ga Mukama ne setaani naye najjira mu bo okukiika mu maaso ga Mukama. This is a very very crucial point. Awo nawo nvuddewo. Katugende tusome bwe tuba twetegereza mu Yobu essuula ey'asatu mu omunaana. Yobu essuula ey'asatu mu omunaana olunyiri olw'omusanvu lugamba nti emmunyeenye ez'enkya bwe zaayimbira awamu n'abaana ba Katonda bonna ne boogerera waggulu olw'essanyu. Kino kibuuzo. Bible egamba nti emmunyeenye ez'enkya bwe zaayimbira awamu n'abaana ba Katonda bonna ne boogerera waggulu olw'essanyu. Ekyo kibuuzo kyali kibuuzo, ekyo kyali kibuuzo. Bwe n'atamanyi kyali kikwata ku ki? Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. Waba tomanyi kyali kikwata ku ki? Mwabatera okwesiba ku mbeera ya Yobu ne mugamba Yobu anti yali musajja eyabonaabona. Kakati mu mbeera eno nange nkimanyi sitaani agende wa Katonda n'andoopa. Mukwano gwange mpuliriza. Yobu ebigambo ebingi bye yayogera mu ssuula ezaasooka, Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda, Yobu kituufu yali musajja wa Katonda omulungi naye alina ebigambo bye yayogera mu ssuula ezaasooka ebyamuleetera obuzibu. Bw'oba oyagala okumanya kw'ebyo ebigambo ebyamuleetera obuzibu, Katonda ajja n'amubuuza ebibuuzo eno mu ssuula ey'asatu mu omunaana era gw'ayagala obubaka obulamba gye buli ku YouTube channel yange nga bugamba don't be like a Job, tobeeranga Yobu. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. Ojja genda okebere message namba ate bw'omala osubscribing osobole okufunanga n'obubaka obulala bungi. Manyi nti ojja sigala kye kimu bw'onooba ogenzeeyokko.
So platform eyitibwa Theios Divinus Order Church YouTube channel ojja kusangayo message erika ekibuuzo erika ekigambo ekigamba nti don't be like Job, tobeeranga Yobu. Ojja kulaba point eyo ku biki ebyali ku Yobu na biki bye nasomesa mu bugazi bwabyo ku Yobu. Kale nno kino kyali kibuuzo Mukama kyabuuza Yobu mu ssuula eyasatu mu munaana olunyiriri olw'omusanvu. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. Temunyeenyeze enkya bwe zaayimbira awamu n'abaana ba Katonda bonna ne boogerera waggulu olw'essanyu. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. So wawo potential problem eraga kino era abantu abamu gye bajjayo okwongera okunyweza nga bagamba nti abaana ba Katonda bano aboogerwako si be bamu ne bali be tusomyeko mu Bible. Naye amazima gali nti bebo ne tujja kiraba kyajja kitya. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. Abamu bwe basoma ekyawandiikibwa kya Matayo essuula ya 2:23 bamaliriza ne wrong interpretation of the scripture. Kubanga kigamba bwe kiti, for in the resurrection they neither marry nor are given in marriage but are like angels in heaven. Katwetegereze bulungi nnyo ekyawandiikibwa kino. Bw'ogenda n'osoma Matayo essuula eya 2:2 Matayo essuula ya 2:2 katugendewo tubikule bulungi nnyo. Matayo essuula ya 2:2 olunyiriri lujja kuba lwa 30. Olunyiriri lwa 30 lugamba weruti lugamba nti kubanga mu kuzuukira tebawasa so tebafumbirwa ne balinga bamalayika mu ggulu. Ekyo kinotinge nnyo kubanga mu kuzuukira tebawasa so tebafumbirwa ne balinga bamalayika mu ggulu. Haleluya, balinga ba malaika mugguru. So kati potential problem eri wane buzabuza abantu baina principle eyokuvunula Bible gye batakozesa. Nga Bible lecture mukinonzikiriza ate nkiyiseyo nga Bible lecture. Twina ennono gye twogereramu mu Bible egamba ennono z'okuvunula Bible. Zino mwemuli ene egamba nti toteekateeka Katonda w'atatadde etteeka. Eyo ennono esooka. Ejo enone yo kubiri tokozesa lunyiriri lumu kuvunula Bible namba. Kino kanchi kunyonyole olunyiriri olumu tezisobola kunyonyola Bible namba. So olunyiriri olumu bw'oluyimiriramu osobola okufuuka cult preacher oba muyite omubuulizo w'obulimba. So n'olw'ensonga eno kankuwa ekyokulabirako okugeza waliwo olunyiriri olumu oluli mu ndagaano enkadde era nga Bible egamba nti Nabbi Musa n'agamba abasajja Abaisirayiri nti omukazi bw'atalabanga kuganja mu maaso ga bbaawe omusajja amwandiikirenga ebbaluwa ey'okumugoba. Misinterpretation y'olunyiriri olwo ereese divorce mu balokole nyingi nnyo lwa nsonga bwe twogera Bible Muganda nga mpuliriza twogera ku whole context ku nsonga yonna Bible nga bw'egyogerako nga bw'egisomesaako okuva mu ndagaano enkadde paka mu mpya tetwogera just one verse. Singa osoma just one verse ojja kumaliriza bubi kubanga tosobola kufuna the whole topic, the whole counsel in one verse. Kati abantu abamu bwe basoma one verse they end up making conclusions ekitali kituufu. Buli topic yonna gy'oyinza okuleeta eyina bw'emaliriza mu ndagaano enkadde n'empya ne tufuna round up ne tufuna okumaliriza oba akamalirizo k'ekigambo kya Katonda, conclusion ey'ekigambo kya Katonda ekiramba ng'ogasa statement za Katonda zonna ku topic y'emu. Muganda nga mpuliriza kweyo topic ya divorce kanji kuwereka example ojja kulaba enyiriri nyingi nga Mukama agamba nze Mukama Katonda mwe akyawa divorce nkyawa divorce. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda bw'atyo bw'ayogera mu kigambo kye. Era abasajja bali eri Abayudaaya bwe badde eno ne babuuza wamu n'abafalisaayo ne babuuza Mukama waffe Yesu Kristo ekibuuzo ku nsonga yemu ya divorce yabagamba nti Musa yayogera bw'atyo olw'obukakanyavu bw'emitima gyammwe. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Point enkulu eri kyawo nti Musa yali aliko manto ssatu nga ntero kigamba abantu Musa yaliko manto ssatu ezaali tezinaba kubeera distributed. Number one manto
Musa yaliko manto yokuba kabona. Musa yaliko manto yokubera profeti. Ate Musa yaliko manto yokubera kingi. Kingi omumanyi kabaka. Lwaki nti kabaka iwawe yaliye Katonda yenyini. Nenda mafuta gogwa kabaka gera gakolera mu Musa. Paka Katonda wajagama Musa ba distributing oba distributing manto zino. Nabira manto oba anointing eyo wa priesthood najiwa Aaroni. Najirangirira kwa Aaroni. Mukama wafewa zwenyo avoruganda. Sino kanchukunyo nyolevu enti. Yensonga lwache umusumba. Bovera nga most of the times. Otani kaputani sobu weleza. Manto zinozo nazi waku gwe. Osobola okubanga gwe mwega irizi. Osobola okubanga ye gwe. Akulembera praise. Osobola okubanga gwe. Akube nanga yu. Osobola okubanga ye gwe. Akulembera okusinza. Osobola okubanga gabulichimu ye gwe ye gwe ye gwe ye gwe. Bata mikama wajaka taka abantu. Orusi waluo manto. Zatani kukugambo distributinga. Mkama wafevaz wanyawuru. Basovolo uweleza. Na watu sigare muiyo usinga. Joino tambulida Mkama wafevaz wanyawuru gana. This is the distribution of mantles of the anointing. Mkama ngabu waba ya gade. Ngabu waba simi. So katimungere mwame nala. Musa wali ya yogera ngomu kule mbeze. O wa government ya wakati nta makuru gacho. Ama futa gogu akabaka. Gari kumusa nga omukulembeze wa government ya wakati eyobwa kabaka. Jukira Isirayiri teyaina kabaka nga muntu. Paka mu biseera bya Saulo webalaja na mukama abawe kabaka nga muntu. Eyo manto nebera distributed netekebwa ku kabaka Saulo mu mulembe ogwo. Naye kuveri emabega yonna ne kingship anointing yatambuliranga ku Moses. Bwato nageza ko jidispidinga koko ojigabanya koko mubakade ba judges abalamuzi ba Israeli abalamuzi ba Israeli na yera yagende ejibwayo paka netekebwa ku king ne bafuna king ayitibwa king kabaka kama favors wenyo era Saulo nabera kabaka wabo wo mubiri ere bizibu byabwe bitandikira awo kubera ebizibu ddala mukama favors wenyo Abooluganda eyo nno sikulwise eyo nnyo n'olwensonga eyo olwokuba Katonda akyawa divorce tekitegeeza nti otambulira mu makubo aga creating a divorce ti divorce tebeewo. For example, bobera mu marriage nga gotambulira makuba gagaba nga gagenda kuleta divorce. That means divorce will happen, will surely come. Hallelujah. Divorce ebeja kujja. Era amafuta aga government ago wakadon amafuta agali aga government ge yagabanya eri government. Government ejja kugamba nti bana ababiri batuuse okubanga tebakyasobola kubeera wamu kubanga omu akwatidde munne jambiya. So n'olw'ensonga eyo government negaba bano katubaawulemukko kubanga bano bayinza okutingana. Mungeremu bendala kuba patinazi bombe omu kubo bwe yegulira sitani ne yegulira obutakiwuka. Bible ngabo yagera mu Romans 12 mu mubulizi 10 na mu barumi 12 ne yogera ne gama nti be transformed by the renewing of your mind. Tibuberenga muchi usibo kufula magezi ga mwamaja kitegeza cho mulokole aino kufuna kye tuita ongoing spiritual transformation okuchusibwa buli lunaku kalibobera omulokola atakyusibwa ekitegeeza musobola okubeera mu bulamu obw'obufumbo nga bugenda ku resulting into divorce even though God hates it. Tekitegeeza nti ekintu ekihappeninga Katonda abeera akyagala. Waliwo ebihappeninga nga mukama abikyawa okubeerawo naye nga ffe tubireetedde okubeerawo olw'obujeemu bwaffe. So divorce can happen mu marriage za abalokole olw'obujeemu bw'abalokole n'okugaana okufuna kye tuyita okukyusibwa okw'okugenda mu maaso. Naye tulaba nga Kristo atulaga nti omuntu agobanga mukyala we wabula ng'amulanza ogw'obwenzi amukutte rubona. Mukama wafe wazwenya Abooluganda mubufunze muganda nga mpuliriza topic ekwatagana ku divorce njinafuya ne sekunafuya yenna eri abo abalowooza abagivuunula obubi nga balowooza nti Katonda ayagala divorce
The truth is this: divorce can happen, but God hates it. The same prophet Moses, bosoma only one verse eri, oyinza omumisinterpretinga, n'olowooza mbu yali awagira divorce. Nedda, kiri yakyogeza mafuta ga bukulembeze, nga bwalaba ng'omukulembeze, bwe yalabanga ng'abantu abamu basobola n'okuttingana we basigala awamu. Naye nga kyekibaleetera okuttingana bujeemu bwabwe butya, kyekiri Yesu kyaddamu n'akugamba nti ekyo Musa yakyogera olw'obukakanyavu bw'emitima gyabwe, meaning that bajeema okufuna okukyusibwa okw'omunda ne bamaliriza nga ebyo embeera gye beeyisaamu ebatwala mu divorce, ate Katonda gy'akyawa. Kati muganda nga mpuliriza, if you do what God doesn't want you to do, you will end up in mess. Umaliriza mu mess ate ekyo kyatayagala. But olw'okuba ng'ogiguddemu, ekyo tekikifuula legal. Tekikifuula kintu kiri legal before God. Because you have fallen in the trap of divorcing your wife, divorcing your husband, it doesn't mean that divorce is legal in the scriptures. It remains, amazima gasigalawo, the divorce is illegal. Mukama favors wenye Uganda, it is not acceptable before God. Wabula, it happens because of rebellion. Kubera oru wabu jem. Divorce eja kubera oru wabu jem. Obuli waba, wakati waba fumba babiri. Number one, obu jem obuli omu wa ineri Katonda. Na obu jem obuli omu wa ineri mune. Obuta intimacy, obuta chuka, omuntu wabera tachuka, chireta chituita, okuta intimacy, okuta obumu, okwagala n'okuli wakati wa mwababiri, nekuvunda nekufedinga, because the word transformation, okuchusibwa. Okuchusibwa kuno tekuba kwa nakulumu, kubera ongoing. Back to our scripture, jetuwa kusoma mu Matthew 22 verse 30. Eno na yaba ntuwewa tuweba jivunula urusi mchamu. Mkama wafe yeba ziwe nyo aboruganda. Na ade njagala onfune burunji nyo, era ontegere burunji nyo. Mumatayo eyo esula jetuwa okusoma, boba wetegereza burunji nyo, esula eyabiri mwebiri, olinyora makumi yasa rugami. Kubanga mukuzukira, teba wasa so teba fumbirwa. Na ye, balinga ba malaika muguru chibategeza waneno chino chese controversy eraga nti bali abayitibwa abaana ba Katonda nti si ba malaika olw'ensonga nti ba malaika they do not marry, tebawasa. Kale mubufunze, Bible gives us no reason to believe that angels have a gender or are able to reproduce. The other two views do not present this problem. So there are four: the weakness of these two views, over of Navua views in every over Satuzino, is that ordinary human males marrying ordinary human females does not account for why the offspring were giants or heroes of old. So men of renown, father, they would father, why would God decide to bring the flood on the earth? Mkama favors when you are Uganda. So when God had never forbidden powerful human males or descendants of Seth to marry ordinary human females or descendants of Cain, so the oncoming judgment of Genesis 6 verse 5 to 7 is linked to what took place in Genesis 6 verse 1 to 4. Only the obscene perverse marriage of fallen angels with human females would seem to justify such a harsh judgment. Mukama wafe yebazi wenyo Uganda. Boba oyagala okwongera okutegeera ensonga zino, genda osome mu lubereberye Tuddeyo essuula ey'omukaaga olunyiriri olw'okutaano. Lubereberye essuula ey'omukaaga olunyiriri olw'okutaano paka ku lw'omusanvu. Lubereberye osome essuula ey'omukaaga olunyiriri olw'okutaano paka ku lw'omusanvu. Olw'okutaano lugamba bwe luti, ti Mukama n'alaba obubi bw'omuntu nga bungi mu nsi, na buli kufumintiriza kw'ebirowoozo eby'omu mutima gwe nga kubi kwereere bulijjo. Olunyiriri olw'omukaaga lugamba, Mukama ne yejjusa kubanga yakola omuntu mu nsi n'anakuwala mu mutima gwe. That is what we call reported information of the author.
the area of generics. Mutui ingiramu area of generics in principles of biblical interpretations. Munono zo uvu nula Bible. Tuina chetuita area of generics. Area of generics. Yeyo. E ingiramu chetuita. Edembe liomuntu okutukiriza komandi ya Katonda. For example. Betuwa tuwete gereza. Kantoken kumarile uru nyiririru. Oja kumfuna bulungi nyomu. Verse 5 egama mukama nalaba obubibu omuntu nga bungi mu nsi na buli kufumiitiriza kw'ebirowoozo eby'omumutima gwe nga kubikwerere bulijjo. Olunyolo omukaaga lugamba mukama neyejjusa kubanga yakola omuntu mu nsi n'anakuwala mu mutima gwe. Olunyolo omusanvu lugamba mukama n'ayogera nti ndisangula omuntu gwe natonda okuva mu nsi okusookera ku muntu n'ensolo n'ekyewalula n'ekibuuka waggulu. Kubanga nejusa kubanga nabikola. Mukama wafewe aboluganda, the straight point here genyagalo kujirayo, number one, Katonda teyejusa. Mukama wafewe zwenyo aboluganda, kansoke nkusomere muyoru zungu, kansoke nkusomere ko muyoru zungu. Muganda wange ampuliriza ninabi genyagalo kujirayo otegere bulungi nyo. Whole context of the Bible, whole context of the Bible, Bobero somie, orunyiri orokutano, lugamba, the Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every intention of the thought of his heart was only evil continually. Verse 6 egamba, and the Lord regretted that he had made man on the earth, and it grieved him to his heart. And the Lord regretted. Oh my God. Verse 7, Bible egamba, so the Lord said, I will blot out man whom I have created from the face of the land, and from the face of the land, man and animals and creeping things and birds of the heaven, for I am sorry that I have made them. Mukama favors when you are Uganda. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Patijala nkubuze chibuzo. Mukama yejusa. Mukama favors when you are Uganda. Praise the Lord. Hallelujah. Mukama yejusa. Orono lotuta andika. Awe nyini nyini. Kakufuni wane chawa andikibuwa. Echiku kakasa. Unsonge no. Mukama yeva zivwenyo. Nga ngenda kufuni loru nyiriru no. Njagala soke trete gereze. Echigambo chechimu chidamu nechidabikako. In another Bible verse. Echidaganga Katonda eyali creatinga. Obanga chigamba nti God regretted. Kama favors wenyo. Neja uchikatiza nese kukatiza yena. Tukusinzila mchigambo cha Katonda throughout. Boba totunulide only one Bible verse. Kujia kuchizula nti Katonda teyejusa. Then chidia chigambo te okwejusa. Chetusomia moyo Uganda. Tugenda uchi nyonyola tutia au. Tega okutubu nji nyo owulirize. Tero kugamba bantu banji nyo nti Bible yawandikibwa mu nnimi ssatu, olu yawandikibwa mu Hebrew, ne wandikibwa mu Greek, ne wandikibwa mu Aramaic, ennimi ziri ssatu. Abasinga obungi bamanyi Hebrew na Greek, ne wakati yawo mu ndagaano enkadde mu byawandikibwa ng'ebya Danieli nabbi, n'ebyawandikibwawo ebimu ng'ebya Ezra nabbi, byawandikibwa mu kitabo ekyo, byawandikibwa mu lulimi olu Aramaic. Kama wafe yebaziwe nyomu. Olimi rebayi gira e Babiloni. Mubisera ebyobu wambe. Era ebyobu sibe. Mgana ngampuliriza. Ebi gambe ebi mucho volava. Chikweta agiso kudayo. Notunuri na mbaibuli. Eri ya soka. Nomanya omusumba na yenana dala. Nomanya original statements. Zari zetiam. Kubanga Bible ezevunulwa buvunulwa okujijja mu lulimi lwa mu nnimi zaayo ezebuwandiike okugireeta mu nnimi zino leero ze tusoma.
Lero tujina mu Luganda, tujirina mu Luchiga, tujirina mu Rurango, tujirina mu Rusoga, tujirina mu nnimi nyingi nnyo, tujirina mu Lunyarwanda, Bible eze evunulwa mu nnimi mpitirivu nnyo nnyini ddala. Kati nno olw'okuba nti omwoyo mutukuvu be yakozesa okuwandiika Bible bakkibwako mwoyo wa Katonda nga bagiwandiika, tekitegeeza nti nno n'abagivuunula bagivuunuza mwoyo wa Katonda. Kikulu nnyo kino otinga ti abavuunula Bible baali ba money makers, tubayite company ezinoonya ssente era ezavuunula wadde zaagezaako okugivuunula mu ngeri entuufu, naye ate era muganda nga mpuliriza oluusi ebigambo ebimu baabireeta mu ngeri etamatiza era etali nnyo nga bweri wali mu original transcripts oba mu original autographs. Muganda wange ampuliriza, haleluya. So n'olw'ensonga eno tulaba ekyawandiikibwa ekirala ekyefaananyirizaako ne kiri ekyawandiikibwa kino nga kiri mu First Samuel, Samwiri ekisooka, katugendewokko twetegerezemu Samwiri ekisooka, katugende mu kitabo kya Samwiri ekisooka essuula egenda kuba ya 15, olunyiriri lugenda kuba lwa 11. Olunyiriri lwa 11 lugamba bwe luti, Samwiri ekisooka essuula ya 15:11 lugamba, nejjusizza kubanga nakuza Sawulo okuba kabaka, kubanga azzeeyo ennyuma obutangoberera so takoze biragiro byange. Awo Samwiri n'asunguwala n'akaabira Mukama okukeesa obudde. Mukama afeebazwe nnyo abooluganda, now surely twetegereza bulungi nnyo nti Katonda tumulaba wano nti azzeemu neyejjusa nga Bayibuli y'Oluganda bwetugambye. Kale bwe twogera ku kigambo okwejjusa ne tuddayo mu kigambo regret eky'Oluzungu, omuntu asobola okukifuna mu ngeri endala, naye waliwo ebibuuzo ebiyitiŋŋana mu mutwe gwo kati kyemmanyi by'owulira. Iye Katonda eyatonda eggulu n'ensi neyejjusa. Kino n'ababuulizi bangi bw'abeera asoma ekyawandiikibwa kuba kino bangi bakiyitako ng'abatakirabye, naye ebibuuzo byo bisigalayo mu bwongo bw'abantu. Katonda neyejjusa, yejjusa atya? Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. So n'olw'ensonga eno kino kireeta argument nakyo nnene mu bwongo bw'abantu bwe tuba tuzzeeyo mu ki scripture yaffe eri eya Genesis. Katuddeyo mu lubereberye essuula mulubereberye wali wetubadde Mukama waffe yeebazibwe nnyo essuula ya 6 era olunyiri lubadde lwa 5 olugamba nti Mukama n'alaba obubi bw'omuntu nga bungi mu nsi na buli kufumiintirizaako ebirowoozo eby'omu mutima gwe nga kubi kwereere bulijjo. Olunyiri lw'omukaaga lugamba Mukama neyejjusa kubanga yakola omuntu mu nsi n'anakuwala mu mutima gwe. Wulirayo, Mukama neyejjusa kubanga yakola omuntu mu nsi n'anakuwala mu mutima gwe. Olunyiri lw'omusanvu lugamba nti Mukama n'ayogera nti ndisangula omuntu gwe natonda okuva mu nsi okusookera ku muntu n'ensolo n'ekyewalula n'ekibuuka waggulu kubanga nejjusizza kubanga nabikola. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda, wulirayo bulungi point egamba kubanga nejjusizza kubanga nabikola, tagambye kubanga nejjusizza lwaki nabikola, agambye kubanga nejjusizza kubanga nabikola. Kati point wano ogenda kunfuna bulungi nnyo, tagambye nti nejjusizza lwaki nabikola. Baba, ekigambo kwejjusa ekiri waneeno tekiri mu kwejjusa okugamba nti lwaki nakola kino nga simanyi binaavaamu, kale singa namanyi ebinaavaamu lwaki nandikikoze. So nayagamba kubanga nejjusizza kubanga nabikola, tagambye nejjusizza lwaki nabikola, no nejjusizza kubanga nabikola.
mukama wafe yebazwe nya abo Luganda naye wano wanyine nchali kuchigambo kwejusa tugenda chimiringura manyi oyinza okuba tonna chitegera bulungi nyo naye ogenda kunfuna nkugambye bobwero nosoma Bible nojitegera nojirungamizibwa omwoyo wa Katonda ogenda kujjawo amagezi ag'obuntu okirizo omwoyo wa mukama akulungamye otegere bosoma olunyiriri lumu nokola conclusion ogenda kufuka cult preacher oba cult Christian cult believer naye bonosoma Bible ne nojiganya ekunnyonnyole iyo kyeri na chikatonda chari ogenda kuchifuna bulungi nnyo boda nosoma mu Isaya esura eya namu omukaga atugere tusome mu Isaya esura eya namu omukaga tuchari kuchigambo okwejusa Isaya esura eya namu omukaga sekulwiseyo natusewodda esura eya namu omukaga nyoro mwenda paka kule 10 romenda lugamba luti romenda lugamba nti ngobulira abo abasibiddwa nti mufurume in fact yam Isaya esura ya namu mukaga mbade ku yana mwenda Isaya esura ya namu mukaga olinyoro mwenda paka kule 10 romenda lugamba timujukire ebigambo ebyasooka ebyedda kubanga nze Katonda sote wali mulala ulirayo mujukire ebigambo ebyasooka ebyedda kubanga nze Katonda sote wali mulala nze Katonda sote wali anfanana olinyole 10 alange enkomerero okuva kulubereberye n'ebigambo ebita nakolebwa okuva kubiro ebyedda ayogera nti okuteesa kwange kulinywera era ndikola byenjagala byonna ulirayo okuteesa kwange kulinywera era ndikola byenjagala byonna eyoluzunge gamba I am God and there is no other I am God and there is none like me verse 10 I make known the end from the beginning from ancient times what is still to come hallelujah so nore nsongeno chikuru nyo kwetegereza nti waro another important dream relayed by God to Abraham boba wetegereza nti bobo tunulira Abraham's original name boba wetegereza mu Genesis chapter 15 verse 13 to 16 eragant God knows all that is going to happen nti katonda amanyibyo nebinakola bitya ebinabaawo katugende tulabe katonda waba amanyibyo nebinabaawo nawo ogenda kukizuula nti katonda tasobola kwejjusa mu nejjuseeri egamba nti nejjusiza lwaki nakola ekintu bwe kiti singa namanya no so okwejjusa kwenyigiramu ekigambo singa namanya kwenyigiramu kubanga omuntu eyejjusa mu nejjusa ffe gye tumanyi wano ey'okunsi muntu nti abeera tamanyi ki kinaavaamu muntu abaga kale singa saakola bwentyo nejjusiza lwaki nakikola so kati ojja kutegeera kwejjusa kyokuli wali Bayibuli kweyogerako tyokwejjusa kwa Katonda okwogerwako wano si kwe kwejjusa kw'omuntu tugenda kwetegereza ebyawandiikibwa twetegereze bulungi nnyo bw'osoma Genesis kiyite olubereberye essuula ya 15 olunyiriri bwe twetegereza olunyiriri ngenda kusoma kuva ku lwa 13 paka kule 16 olubereberye essuula ya 15 lwa 13 paka kule 16 lugamba bwe luti n'agamba Ibulaamu nti tegeerera ddala ng'ezzadde lyo liri bagenyi mu nsi eteri yaabwe era baliweereza era bali babonyaabonyezesa emyaka 4 olunyiriri olwe 14 era n'eggwanga eryo lye baliweereza ndirisalira omusango ne balyoka bavaamu nga balina ebintu bingi olunyiriri olwe 15 naye ggwe oligenda awali bajjajjaabo n'emirembe oliziikibwa bw'olimala okuwangaala obulungi olunyiriri olwe 16 ne mu mirembe egy'okuna balikomawo nate wano kubanga obutali butuukirivu bw'omwamoli tebunatuukirira
Mukama wa feba zibwenyo. Onaye Katonda ayogere ebyomu maso. Aligamba Ibrahimu. Amakulu gacho kakulaga. The God knows everything. So if God is all knowing. Baba Katonda byonna abimanyi. N'ebyomu maso nga abimanyi. Webuze kibuzo. Wachi andiwa deye jusa. Nga agama anti. Ii, nejusizo kwa nakoro muntu, lwachi nakoro muntu, lwachi namukola, no, katibu kwejuso kukufuna mubi, ngeda kutu wala mchigambo kwejusa mumasao, tuchigende mtu chirabe walieri, mu Hebrew word, chitegeza achi, wangi chichigambo cha wandiki wa mu Hebrew, na ye, banabachi vunu, labachi vunu labwe batyo, mungyogere gamba atyo kwejusa, obadi greti. Mkama hafe yewa zwenyo ahurugana Karen, geno sumiza buli Eya chikumi ya satu mwenda Eja kuungeru kukakasa katonda wate jusa Zaburi, zaburi Eya chikumi ya satu mwenda Zaburi, eya chikumi ya satu mwenda Zaburi, eya chikumi ya satu mwenda Urinyoru soka paka kuroku na rugamba Ayi mkama Wano nyanze wamanya Urinyoru kubiri Omanyi bwentura Era bwengoro koka Otegero kuroza kwange Nga kuchari wala Urinyoru kusa Ononye za dara ekubo lyange Ononye za dara ekubo lyange Nokwe baka kwange Ero manyi amagenda gange gonna Urinyoru kuna Wanga simuli chigambo mululimi lwange Laba ai mukama bwe Gwechota manyi da dala Meaning is that Bobo sumeyo rizunga gamba You have searched me Lord And you know me Verse 2 You know when I sit and when I rise You perceive my thoughts from afar You discern my going out and my lying down You are familiar with all my ways Before a word is on my tongue You Lord know it completely Oh Mkama hapa zwenya uruganda Zwenyanyi zikulaga God knows everything Then why would he regret Amanyi ulichimu Ruachi andiwa deye jusa Fokwe jusa wana baba ntuko tumanyi Bikulo sume zaburi Zaburi Dawudi Adamu na akaba Na yogere vintu mino vyevi Mo zaburi Eye kuminenya Boboso mye bulunji nyo Boboso mye pa kumina mkaga Mkama hafe yeba zwenyo Aboruganda Oja kuchizula Chichi Chayogera kwa neno Agamba bobo yongedewe no soma Awe njini wetuli muzaburi ya chukumi ya satu mwenda Oriyore kumi ninyo baka kule kumi na muka Kule kumi na nyaru gamba Na kweba zanga kubanga Okukore buwa kwange kwa antisa Kwa chitaro Eminimu joji ya chitaro Necho ememe yange Echimanyi dedara Oriyore kumi netano Te wachisi buwa mubiri buwange Bwena kore ruwa mchama Bwena tonde buwa na amageza amanji Mubia wansi ebiensi Rinyore kuminomu kaga Amasogo galabo mubiri buwange Amasogo galabo mubiri buwange Ngateguna tu kilira Nemu chitabuchu Ebitundu biyange byonna Nebi wandi kibwa Yoruzunga gamba I praise you because I am fearful and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well. Verse 15. My frame was not hidden from you when I was made in a secret place. When I was woven together in the depths of the earth. Verse 16. Your eyes saw my unformed body. All the days ordained for me were written in your book before one of them came to be. Mkama wa feba zwenyo aboruganda Nsubile zuze nyanyiriri Ozete gereza burunji Nyo nyini dara Mkama wa feba zwenyo aboruganda So God knows how we are individually formed And God knows everything that is going to happen to us And the very day that we are going to die So he knows everything Every fact Every bit of information Every concept Every philosophy Mkama wa feba zwenyo aboruganda Bobogeza no soma Bobogeza no soma Job chapter 21 Mishitabo cha yobu esura yabili mwemu Orinyiri oru abili mwebili Yobu esura yabili mwemu Orinyiri oru abili mwebili
Rogera we rutinti bobo bikuddewo yobu esula yabiri mamonyo rabi no bibli ugamba timwebyo byonna yobu teyayonoonanga so teyavamu katonda so teyavuma katonda busirusiru teyavuma katonda busirusiru mukama wafe yebazibwa nnyo abooluganda hallelujah. So can anyone teach knowledge to God? So mubufunze muntu yenna ayinza okusomesa katonda amulaga ekyokukola amulaga okumanya mukama wafe yebazibwa nnyo abooluganda. So ekigambo regret kitegeeza ki? Okwejjusa kitegeeza ki mu biblical context, mu context ya Bible. Bwe tugenda ku bottom line, the bottom line is that we actually need to understand ekigambo kino regret kitegeeza ki. So kisobola okubeera helpful here to understand that the same Hebrew word is translated as sorry. Ekigambo kino kyekimu mu lulimi oluhibru kivuunulwanga ekigambo sorry. Sorry kiringayo twandigambye okusaasira mukama waffe yebazibwa nnyo abooluganda. So God was sorry, katonda yali asaasira omuntu bwe yakola mukama waffe yebazibwa nnyo abooluganda. So mungeri emu oba endala tugezaako okuinterpreting ekigambo regret as I wish I had never done it. Abamu bwetuwe tukivuunula singa saakikola I would not have done it, sandikikoze mukama waffe yebazibwa nnyo abooluganda. It would not turn out like this. The chandi but the way it is. Singa sachi kora. Singa. Abamwe mto manye chigambo. Regret. Mkama favors wenyabo Uganda. But eno see a good definition. Well, more accurate one. Eri Oxford Dictionary. Enyonyola chigambo regret. As to feel sad. Nga okunakuwala. Mkama favors wenyabo Uganda. Okunakuwala. Ebigambo bino binyonyolwa mu dictionary ya Oxford. Mwemuli ekigambo regret. Ekigambo regret na mwemuli ekigambo feel sad okunakuwala. Repentant okuwuliranga wejjusiza omuntu. Oba disappointed over something that one has done or failed to do. Okuwulira nga omuntu akukoze bubi obutakola kintu chomanyi kyeyandibadde akola mukama waffe yebazibwa nnyo abooluganda. So aganye okukola ekintu ekituufu kyeyandikoze. So and it defines sorry as to feel regret. So therefore in this case both translations regret and sorry have the same meaning. Ekigambo regret ne sorry ne feeling sad byonna biina meaning yemu mukama waffe yebazibwa nnyo abooluganda. So mubufunze God clearly felt very sad about what had happened to mankind, even though he knew it was going to happen. Katonda yawuliranga anakuwalidde omuntu kwekyo ekyali kigenda okuddirira okumubeerako, waddenga Katonda yali oredda akimanyi nti kiriba bwe kityo. Mukama waffe yebazibwa nnyo abooluganda. So many theologians actually balaba this expression regretted to have nothing at all to do with emotions, but with a decision that it was time to now put things right. Mukama waffe yebazibwa nnyo abooluganda. So kimungeremu bendala kino kifitinga mu very well character of God mukama waffe yebazibwa nnyo abooluganda. So n'olw'ensonga eno he knew that mankind would go its own way and that now was the time to put it right. Yali akimanyi nti omuntu ajja kugenda akwata amakubo agage kati nga bwe budde bw'okutereeza omuntu, naye eky'omuntu okukwata amakubo agage automatikaly kyali tekisobola kusanyusa Katonda, kyali kisobola okumuleetera okuwulira nga yejjusiza omuntu. Wali obaddekaawo n'osaasira omuntu naye nga ye tamanyi kyakola naye nga gwe omusaasira mukama waffe yebazibwa nnyo abooluganda. Kampu ekyokulabirako mumanyi okwenenyeza ensi mukama twenenya ku lwa gundi twenenya ku lwa kino. You are not repenting because you are the sinner, you are repenting because someone is sinning.
Mukama wafe yabazwa nyabu Luganda. Kituna yeju si zumundu. Sula kubantu ikatonda ya itamanyi digenda maso. So, okweju sa kuno kwa yoga la kwanu. Funa kuwalida mundu. Yana kuwalida mundu. Yata yeju sa mbuluwachi natondo mundu. No, yeju si zumundu. Kubanga ye ya mukola. Yeraba yabide yonge ni waline kukama mriyo wa wansi. Kubanga nzeni na mukola. Mukama wafe yabazwa nyabu Luganda. Kati, awuli lena kumundu kwe ya kola. Akutama kuba machamu. Choka kati bwebudebo mtereza. So, chaliba the most useful to understand the Hebrew word used. Echigambo cholimi yoru Hebrew. Echako zesebo wano. Nga okwe jusa. Echigambo naham. Naham. Chuandikiwa N-A-H-A-M. Literally chitegeza feeling sorry. Mkama favors wenye abo Luganda. For somebody, for something. Mkama favors nyo abo Luganda. But not in as I wish. I wish singa namanya bwenti mukama favors wenya Buganda kemuberamo I wish muchigambo kino naham chinegeza butegeza to feel sorry rather in a compassionate so mungere mobe na kuuliranga osasira omuntu mukama favors wenya Buganda. So I feel sorry, it means sorry, but not in an I wish I hadn't done it since. Hallelujah. So rather in a compassionate and grieving way, in a way that implies he felt sorry for what had happened. He was sad how things turned out for man. Thus, despite his grief, it was time to now put things right. So it was time to carry out judgment immediately on a sinful world. It was time to carry out judgment immediately on a sinful man. Mkama favors when you are Uganda. Hallelujah. Does God ever regret making us? No. Katonda teyejusa ngakokufe kututonda. But atunakuwalida. Atwejusiza. Buliwe tusovia. I'm getting the point. In other words, changing it up nechigambo repenting. Okwenenya. Mkama favors wenya Uganda. Okwenenya. Kutegeza ati. Kube repenting means to change the wrong way, not the mukubo a proof. In other words, mwere mutima wagamba, ono, singamba mukubo line binadda mutufu. Mkama favors wenya Uganda. Singamba mulino nadda mulino. That is the word repenting. Also, that is what it means. Regret. Eyakatonda wete na chetegeza. Mukama favors wenyo abo Uganda. So, in other words, feeling sorry and sad. That is what it means. Lwacho katonda yakola omuntu nga is a free will moral agent. Katonda nga tatukozesa nga roboti. Yatukola nga atuleke de dembe ly'okwesalira wo. What we call a free will. Mkama favors wenye abo Uganda. So this free will, bwato bwajikola bwato, nene range koletia, na tujikozesa. Kati okujikozesa kuri kufe, tiorumu tujikozesa bubi, na tujusiza mulimu timanaga, singona akola chino. Wadawera yogerecho, singona akola chino. The fact of the matter that God is all knowing, avachi mani inti gwetoli chuka, oba guri chuka. Mkama favors wenya Uganda. He knows each and everything. He is all knowing. But aba kusasira, what we call feeling sorry for you for the wrong path you have decided to take. Chechimwe chaiwo for these days. Now let us go back in our key scripture. In our key scripture, oruberebere sura ya mukaga. Oruberebere sura ya mukaga, nzira msoma. Kati nsoma kuva ku lusoka, abantu bwe basoka okweyongera ku nsi, ne bazaala abaana b'obuwala, abaana ba Katonda ne balaba abawala b'abantu nga balungi, ne bawasanga abakazi mu bo, ne balonda mukama. Abakazi mubo be baronda onyolo kusatu lugamba mukama nayogera nti omwoyo gwange teguwa kanenga na muntu emirembe n'emirembe kubanga naye gwe mubiri naye ennaku ze ziri b'emyaka 12
olinyolo kuna lugamba mubirebyo walwo abanefuli munsi era oluvannyuma abaana ba Katonda bwe bayingira eri abawala b'abantu ne bazaalira abaana ne babazaalira abaana bano be baamaanyi abaasookedda abantu abaayatiikirira olunya olwokutana lugamba mukama n'alaba obubi bw'omuntu nga bungi mu nsi na buli kufumintiriza kw'ebirowoozo by'omuntu mu mutima gwe nga kubi kwereere bijjo mukama neyejjusa mukama afe bazonya naham the lord naham mukama neyejjusa the lord naham mukama neyejjusa kubanga yakola omuntu mu nsi n'anakuwala mu mutima gwe n'anakuwala bambi owooluganda yagezaako okuvvuunula ekigambo kiri eky'oluhibu naye si byangu okuvvuunula yawandika bayibuli y'oluganda yagezaako so yagezaako okugira ekigambo naham okunakuwalira omuntu mukama neyejjusa kubanga yakola omuntu mu nsi n'anakuwala mu mutima gwe olunya olw'omusanvu mukama n'ayogera nti ndisangula omuntu gwe natonda okuva mu nsi okusookera ku muntu n'ensolo n'ekyewalula n'ekibuuka waggulu kubanga nejjusizza kubanga nabikola in other words kubanga naham kubanga nabikola kubanga musaasidde kubanga nze namukola in other words mu njogera endala ankwasizza ekisa kuba nze namukola munakuwalirako kuba nze namukola that is another way of saying it naye Nuwa n'alaba ekisa mu maaso ga mukama kuno kwe kuzaalwa kwa Nuwa bwoba weyongeddeyo yemmanga mukama waffe yebazonya abooluganda ati nzirayo ku key verses zaffe enkulu ezatuleese okunnyonnyola mukama waffe yebazibwa ennyo abooluganda enkulu ezatuleese okunnyonnyola kale Matayo essuula ya 2:23 kituufu eyogera n'egamba nti tewalibeerawo kuwaseŋŋana eri bamalayika na kufumbiriganwa eri bamalayika muggulu muggulu tewajja kubeera kufumbiriganwa eri abantu kubanga abantu bajja kubanga bamalayika muggulu kubanga Bible egamba at the resurrection people will never marry nor be given in marriage they will be like the angels in heaven however the text does not say angels are not able to marry rather it indicates only that angels do not marry kama favors wenye abooluganda angels do not marry second verse Matthew chapter 22 verse 30 is referring to the angels in heaven bamalayika abali mu ggulu be batawasa Matayo 2:23 bweyogera bamalayika abali mu ggulu be batawasa kati waliwo ekyokutegeera kya mirundi ebiri muganda nampuliriza angels are ministering spirits bayibuli nga bwennyonnyola nti bamalayika myoyo egiweereza giweereza ki giweereza abantu ba Katonda mu ngeri eyo gibeera giweereza Katonda bw'obeera osomye Hebrew chapter 1:14 Bible eri very clear egamba nti angels are they not all ministering spirits sent out to serve for the sake of those who are to inherit salvation tegyo si gyemyoyo egituweereza mukama waffe yebazibwa ennyo abooluganda halleluya so bw'oba wetegereza bamalayika gyemyoyo egituweereza the sons of God literally in scriptures twetegereza nga these were angels bano baali bamalayika wo classification ya bamalayika gye njagala otegeere mu theology tulina essomero lye tuyita angelology eryo nga litegeeza study of angels essomo erikwata ku bamalayika lina essomo nga lyawukanyamu classification za bamalayika essomo lino likulaga wawo bamalayika abali mu ggulu ne wawo ne bamalayika abajja ku nsi mukama waffe yebazibwa ennyo abooluganda teweerabira bayibuli very clear egamba nti bamalayika bano baali ba mirundi ebiri waliwo abaajeema waliwo abaasigala nga si bajeemu
mukama wafe yebazibwe nnyo ab'Oluganda. Kati abajeema basuulibwa ku nsi, bagobebwa mu ggulu, baweerebwa mu ggulu ne basuulibwa ku nsi, abo ne bazaala abaana kwegamba ne bajja ne beefuula ng'abantu. Bano ba classification y'abamalayika eno yalina obusobozi obwefuula ng'abantu. Mukama wafe yebazibwe nnyo ab'Oluganda. Era ekigambo nephilimu kitegeeza fallen ones. Fallen ones kitegeeza abagwa. Mukama wafe yebazibwe nnyo ab'Oluganda. Tuvaayo tusomye mu kyawandiikibwa kiri, kirina we kikulagira abanefuli. Olina olw'okuna lugamba nti mu biro ebyo waaliwo abanefuli mu nsi. Bw'oba ovudde ku lunya olusooka lujja kunnyonnyolera lwennyini. Bible egamba awo abantu bwe baasooka okweyongera ku nsi ne bazaala abaana ab'obuwala, abaana ba Katonda, ne balaba abawala b'abantu nga balungi, ne bawasanga abakazi mu bonna be baalonda. Mukama wafe yebazibwe nnyo ab'Oluganda. Haleluya. Abantu abamu bamanyi okwebuuza, naye bala abanefuli gye bali mu nsi? Abanefuli bakyaliyo mu nsi? Muganda nga mpuliriza ebyogerwa bingi nnyo mu controversies, naye abanefuli bwe tuba twetegereza mu byawandiikibwa bye tujja okusinga okusinziirako, nagwa mu mukwano n'ekigambo kya Katonda Bayibuli. Mukama wafe yebazibwe nnyo ab'Oluganda. Eina enyiriri emitwalo ebiri mu enkumi ssatu mu kikumi mu ana mu ttaano mu ndagaano enkadde. Era Bayibuli eina enyiriri kasanvu eina enyiriri kasanvu mu lwenda mu ataano mu musanvu mu ndagaano empya. Kino ne kituwa toto, mukama wafe yebazibwe nnyo ab'Oluganda, toto ya nyiriri emitwalo esatu mu lukumi mu kikumi mu bbiri eziri mu Bayibuli. Zino nno nga zitumala bumazi okunnyonnyola kiki buli topiki kyeyogerwako mu Bayibuli. I prefer the biblical perspective. Era nga ekibuuzo bwe kyabadde, tunnyonnyola tutya ennyiriri zino? Kati mubufunze abaana ba Katonda aboogerwako bano, kino ky'ekigambo ekyakozesebwa ng'abantu ab'edda mu mulembe gwa Bayibuli okunnyonnyola abantu abaali tebategeerekeka, abajja ne supernatural powers. Bala abantu abaali basuuliddwa ku nsi baali bamalayika. These were angels. Baali bamalayika abaagobebwa ne basuulibwa ku nsi, baagobebwa mu ggulu. Bw'oba ogenze n'osoma bulungi Bayibuli ne weetegereza in the book of Revelation, mukama wafe yebazibwe nnyo ab'Oluganda, Bayibuli ekulaga the great dragon, omusota omunene ogw'edda ogwasuulibwa. Mukama wafe yebazibwe nnyo ab'Oluganda, genda osome Revelation okubikkulirwa. Mukama wafe yebazibwe nnyo ab'Oluganda, bw'oba weetegereza essuula yeeyo ya kumi na bbiri, Bayibuli egamba nti Bayibuli egamba olunya olwokusatu nti ne walabika akabonero akalala mu ggulu, era laba ogusota ogumyufu ogunene ogulina emitwe omusanvu n'amayembe kkumi, n'oku mitwe gwagyo engule musanvu, n'omukira gwagwo ne guwalula ekitundu ekyokusatu eky'emmunyeenye ez'omu ggulu, ne gusuulibwa ku nsi. Ogusota ne guyimirira mu maaso g'omukazi eyali agenda okuzaala, bw'alizaala gulyoke guliire ddala omwana we. Mukama wafe yebazibwe nnyo ab'Oluganda. Awo n'ogusota ogwo ogwogerwako gwegwo gusitaani. Mukama wafe yebazibwe nnyo ab'Oluganda. Haleluya, praise the Lord. Ogusota guddamu ne gwogerwako awo. Kati ogusota ogwo oguyitibwa Lucifer, sitaani, mukama wafe yebazibwe nnyo ab'Oluganda, bwe gwali gugwa okuva mu ggulu. Mukama wafe yebazibwe nnyo ab'Oluganda, bwe gwali gugwa okuva mu ggulu. Bayibuli yayongerayo n'etulaga olunya olw'omusanvu nti ne waba olutalo mu ggulu, olubeebereye essula ya kumi na bbiri, ne waba olutalo mu ggulu, Mikayiri ne bamalayika be nga batabaala okulwana n'ogusota, ogusota ne gulwana ne bamalayika baagwo. Olunya olw'omunaana, ne batayinza so ne watalabika kifo kyabwe nate mu ggulu. N'ogusota ogunoni ne gusuulibwa, ogusota ogw'edda oguyitibwa omulyolyomi era setaani, omulimba w'ensi zonna, ne gusuulibwa ku nsi ne bamalayika baagwo ne basuulibwa nagwo. Olw'ekkumi ne
gamba nempulire ddoboozi ddene mu ggulu nga lyogera nti kakano obulokozi buzze n'amaanyi n'obwakabaka bwa Katonda waffe n'obuyinza bwa Kristo we kubanga aloopa baganda baffe yasuulibwa abaloopa mu maaso ga Katonda waffe emisana n'ekiro gwe omulokola badde akyalowooza nti sitaani akyatuloopa nga Yobu bwe baamuloopa ekyo kyaggwa Kristo bwe yafa ku musaalaba sitaani takyalina access etuloopa kati sitaani kyakola wabawo akuloopa atuloopa mu bantu bannaffe atulyolyoma mu bantu bannaffe aba ayagala atulabise bubi mu bantu bannaffe kuba kati reyamu gy'alinamu access yeno reyamu gye tulimu eya wano ku nsi takyalina access etuuka mu maaso ga Katonda mu reyamu ey'omwoyo kiri kye twasomedde abaana ba Katonda bamukama we bajja okukiika ne sitaani n'ajjiramu kati takyakiika eri mu ggulu naye akiikira wano muffe muffe abantu wano ajjira mu bantu mukama waffe ebazonya abooluganda sitaani akulyolyoma mu bantu sitaani n'ayitira muntu omuntu n'agenda n'akwogerera amafukuule ku mulimu gy'okolera oli n'agenda n'akugulira amafukuule w'omusumbawo oli n'agenda n'akugulira amafukuule w'abantu banno baweereza banno mikwano gyo mukama waffe ebazonya abooluganda kitegeeza nti okwo kwonna kulyolyoma kati the devil's access is limited he can no longer go straight to the father in heaven awabeera enkiiko z'abamalayika mu ggulu mukama waffe ebazonya abooluganda haleluya so tomala wano bayibuli egamba yesu ayogera n'agamba I saw satan falling like lightning tinalaba sitaani ng'agwa ng'agwa ng'ekimyansu mukama waffe ebazonya abooluganda yesu kristo yeyali ayogera bino ebigambo n'agamba nti yalaba sitaani ng'agwa nga ekimyansu genda osome lukka essuula ya 10:18 kankubikulirewo lukka essuula ya 10:18 Luka esura ya 10:18 lugambye bweruti lugambye nti nabagamba nti nalaba satani ngavudde mu ggulu okugwa ng'okumyansa okugwa ng'okumyansa olw'19 ne lugamba labamba wadde obuyinza ogw'okulinnyanga ku misota n'enjaba ez'obusagwa n'amaanyi gonna ag'omulabe so tewali kintu ekinaabakolanga obubi n'akatono halleluya praise the lord so when we go back in our key scripture we tuddayo ku key scripture yaffe ya Genesis chapter 6 verse 1-4 ndowooza kati nsalidde nkabadde kati kansimbule kiri kibadde kiggula luggi muganda nga mpuliriza aba nephilim ekigambo nephilim kitegeeza fallen ones abaagwa bano beba offspring bano beba offspring oba bebaafubutuka mu sexual relationship kankwe example wano ku nsi tuyina be tuyita aba half caste aba half caste be bantu abazaalibwa abantu abava mu tribe ez'enjawulo oba mu mawanga ag'enjawulo oba mu nsi ez'enjawulo katugeze musinga bategeera bwe muti okugeza singa omuntu omumerika omuzungu omumerika oba omuzungu omungereza singa ajja wano mu Africa wano mu Uganda katugeze gwe mutegeera obulungi n'afunawo omukyala omuddugavu owaffe owaawano e Uganda omuddugavu n'amuwasa n'amukuba embaga n'amuwasa era ne batabagana bwe bazaala omwana oyo omwana oyo atera kuyitibwa half caste child omwana ow'omusaayi mutamule abamu mubayita bakyotala oba abamu mubayita batya naye mbufunze omwana oyo abeera half caste mukama waffe ebazonya abooluganda alimu emisaayi ebiri abeera half caste with two bloodlines abeeramu ebika by'emisaayi bya mirundi ebiri number one abeeramu omusaayi gw'abamerika gw'omuzungu omumerika oba omusaayi gw'omuzungu omungereza then n'abeeramu n'omusaayi gw'omufirika oba ogwa african wano african blood
kadaba combining emisayi gya mirundi ebiri omwana oyo agatte emisayi gya mirundi ebiri kati mu bufunze kankuzeeyo katini otegere abanefirimu mukama wafe yebazibwe nyo abooluganda abanefirimu nga bwowulira erinnya lyabwe nefirimu kitegeeza foreign ones abaagwa mukama wafe yebazibwe nyo abooluganda bano abaagwa baagwa kuvaawa baagwa kuva mu ggulu mukama wafe yebazibwe nyo abooluganda so point eri nti controversy tetekeddwa na kubeerawo wabula singa tutegeera ekigambo kya katonda controversy ejja kuvaawo bannefirimu bano baali bamalayika abaagwa ne bava mu ggulu ne bagwa ku nsi baali bamalayika bano abaagwa nga bagobeddwa mu ggulu nga bwe tusomya scripture ziri ze tuyiseemu baagobebwa mu ggulu ne basuulibwa ku nsi baasuulibwa nga bagobebwa mu ggulu lwa bujeemu genda osome Isaaya 14 ojja kulaba biki katonda bye yasuubiza lusifa bwe yali agenda mumugoba okumuggya mu ggulu mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda Isaaya 14 bw'oba ogigenzeemu n'ogyetegereza eyina kyekulambika bulungi nnyo era Isaaya akulambika n'akulaga biki katonda byagamba lusifa ng'agenda okumusuula era yamugamba nti ekitiibwa kyo kisibwa emagombe n'eddoboozi ly'ennanga zo envunyu zaaliriddwa wansi wo era envunyu zikubiseeko ng'ogudde okuva mu ggulu gwe emmunyeenye ey'enkya omwana w'enkya ng'otemeddwa okutuuka ku ttaka gwe eyameganga amawanga n'oyogera mu mutima gwo nti ndirinnya mu ggulu ndigulumiza entebe yange okusinga emmunyeenye za katonda era ndituula ku lusozi olw'ekibiina ku njuyi ez'enkomerero ez'obukiika obwa kkono olw'14 ndirinnya okusinga ebire we bikoma ndifaanana oyo ali waggulu ennyo naye Bayibuli egamba nti naye olisibwa emagombe ku njuyi ez'enkomerero ez'obunnya abo abanaakulabanga banaakukeberanga banaakulowoozanga nga boogera nti yewuuye yakankanyanga ensi eyanyeenyanga obwakabaka so sijja kumalayo bingi ebiri awo katonda bye yagamba sitaani bye yaddamu lusifa bwe yali yeegwanyiza entebe ye so bwe yali yeegwanyiza entebe ya katonda katonda yagamba okumusuula so lusifa yali mu ggulu naye yali mu ggulu erimu ku ggulu eggulu lya katonda bayibuli etulaga lya mirundi esatu va ku basiraamu abagamba nti eggulu lya mirundi ena mukama waffe lya mirundi musanvu abasiraamu bwe bagamba haleluya naye ffe abakristaayo baabalokole bayibuli eri very clear etulaga eggulu lya mirundi esatu lusifa yali mu ggulu naye teyali muliri eriyitibwa eryawatukuvu awatukuvu katonda waatuula mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda lusifa yali mu ggulu oo ze tuyita three heavens eggulu lya mirundi esatu bw'oba tolisomangako bw'oba tosomanga ku ggulu lya mirundi lina esatu ojja kugenda mu bayibuli yo ojja kulaba eggulu lino ery'emirundi esatu bayibuli nga bweryogerako oba ogenze mu kitabo bwe mbaseerabidde ekitabo kyabakolinsi ekyokubiri omutume pawulo ayogera ku ki ayogera ku ggulu eryo ery'emirundi esatu mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda so n'olw'ensonga eyo awo kikulu nnyo okwetegereza nti waliwo eggulu ery'emirundi esatu ye kankubikulireyo manyi waliwo ebintu ebimu ebitanyuma kwogerako ne tulekaawo nga binyuma nnyo okwogerako ne tubisomako ate nobeera ng'obitegedde abakolinsa ekyokubiri essuula ya 12 bw'oba weetegereza pawulo ayogera okuva ku lunya olw'okubiri n'agamba manye omuntu mu kristo eyakamala emyaka 14 oba mu mubiri simanyi oba watali mubiri simanyi katonda amanyi okutwalibwa omuntu ali bw'atyo mu ggulu ery'okusatu olunya olw'okusatu ne lugamba era mmanyi omuntu ali bw'atyo oba mu mubiri oba watali mubiri simanyi katonda amanyi olunyonyi olw'okuna lugamba bwe yatwalibwa mu lusuku lwa katonda n'awulira ebigambo ebitayogere agamba
nawulira ebigambo ebitayogerekeka ebitasaanira muntu kubyatula. Nawulira ebigambo ebitayogerekeka ebitasaanira muntu kubyatula. Olwokutaano ne lugamba, kuba omuntu ali bw'atyo nenyumirizanga naye ku bwange siryenyumiriza wabula mu by'obunafu bwange. Ayogera ku muntu, Pawulo ayogera ku muntu gwe yalaba mu kwolesebwa mu ggulu ery'okusatu. Meaning that Lucifer alina certain type of heaven we yali nga tanaba kusuulibwa, naye yali yeegomba alinye mu ggulu ate ery'obwa Katonda liyitibwa olusuku lwa Katonda, ly'eggulu ery'okusatu. So Lucifer was in the second heavens, yali mu ggulu ery'okubiri naye nga yeegomba alinye mu ggulu ery'okusatu. No wonder Bible egamba tumeggana n'abaamasaza abalwanira mu bifo ebya waggulu mu ggulu. Mu bifo ebya waggulu mu ggulu, that means wano kati balwanira mu ggulu erisooka eriyitibwa atmospheric heavens. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda, sijjize kusomesa types of heavens, awo nvuddewo. Naye point enkulu gyengezaako okulaga abaneefirimu, ng'ebwowulira erinnya Nephilim litegeeza foreign ones, abaagwa, kitegeeza baagwa kuva mu ggulu. Haleluya, foreign ones bali ba giants. Haleluya, bali bannaggwano. Kati mu bufunze bano abaagwa okuva waggulu ne bagwa ku nsi, bano bajjanga abantu. Era bw'ogenda n'osoma mu Bayibuli nti omusota bwe gwajja ne gukema Adamu ne gukema Eva mu lusuku Aden, some theological books zeeyongera otulaga nti omusota guno tegwali just musota nga gw'onoolaba ekisotasota. Omusota guno gwali nga kwegamba yali sitaani. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda, yennyininnyini be bamu ku baana baali baasuulibwa. Haleluya, ye yayogera ne Eva, ye yayogera ne Kawa. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda, Kawa n'alyoka ajja asobole okupoteza Adamu. So mu bufunze bano balina obusobozi, ba angels bano abaajeema ne basuulibwa okuva mu ggulu bwe baagwa ku nsi, baalina obusobozi obwefuula ng'abantu ku nsi. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. So how much debate ku identity y'aba Nephilim bw'oba osomye mu verse 4. Bible egamba nti bw'oba ozzeeyo n'osoma mu key scripture yaffe eya Genesis chapter 6, verse 4, Bible egamba nti mu biro ebyo waliwo aba Nephilim mu nsi, era oluvannyuma abaana ba Katonda bwe baayingiranga eri abawala b'abantu ne babazaalira abaana, bano be bamaanyi abaasookedda abantu abaayatiikirira. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. So sons of God betulaba mu verse 2, bano beba distinct from human beings, bano tebaali bantu ba bulijjo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda, bano tebaali bantu ba bulijjo. Naye nga bwe twasomye other scriptures, sons of God bali ba fallen angels, bamalayika abaagwa, leero be mwita ba demons oba be mwita emizimu oba gye mwita emyoyo emibi, these are angels abaali mu ggulu ne bajeema wamu ne Lucifer ne basuulibwa ku nsi. These are the demons, haleluya, zaali ziyitibwa sons of God lwa nsonga sons of God ye yali title mu ggulu oluusi gye baabayitanga. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda, bwe bajja ku nsi kuno abantu baabayita sons of God, baabalekako sons of God olw'ensonga nti baali extraordinary, baali banjawulo nga si ba bulijjo. Katonda yali yakola bamalayika nga balina extraordinary power, supernatural power, nga balina amaanyi agatali ga bulijjo. Now bano baali bamaze okufuuka abajeemu nga bamaze okugobebwa mu ggulu, tebakyalina access eddayo. Kati mu mbeera eno kyekyaliwo bwe basuulibwa ku nsi, baatandika okwegomba abaana b'abantu. The fact of the matter nti bano baali demons, baatekinga physical form, befuula abantu. These angels befuula abantu
never mating with the human females. In other words, demons who possessed human males, who then mated with human females. Mukama favors when you are Uganda. In other words, demons is in ezimu kuzo zayingira in the human males mwasajja abokunse ate nebatabagana n'abantu makama favors when n'abakazi abokunse mumbere nebazalibwa nga balinamu ekirala. In other words, ate abamu befulira ddala abantu. So these unions is resulting in extraordinary offspring. Extraordinary offspring. Eyitibwa ba Nephilim. In other words, wanatufuna abachotala. Abalimu sigamba bana bachotala bafabo kunsi betulina. Nkuletera example. Nakwade example nti ngomuzungu mu America bwana azala muddugavu. That in other words, banwali baba in another country. This was heaven. These angels were from heaven. But they are no longer called God's angels. They are now having another name, demon. Now these demons, when they came to the world, they full of kubera abantu, nezitabagana n'abawala b'abantu, nezizala abantu, nga bayitibwa the Nephilims, abagwa. Mkama favors wenyabo Uganda. Abantu bano, in so many other theological books, ziraga, nti abantu bano, bazari wanabone baberanga abantu, half demon, half people. Half demon, half humans. Era, chiraga, ti genetic sizabu, nenkula yawe, genetic weyawe yoku kulamu, yali yanja ulo. Number one, amanyi physical ability jebali na, amanyi gawe gari ganja ulo kugawa muntu owaburi jo. Abamu bafuka abalwanyi aba heroes, oba abazira, abedda. Mukama favors wenyabo Uganda. Abamu bafuka abasawa abasamize, abedda. Abatonyesanga enkuba, abakolanga ebintu ebyenja ulo, obubonero obwenja ulo, because bali balimu ka supernatural power. Mfuna bulungi nnyo. Okuba ne supernatural power, it doesn't mean a divine power. Mfuna bulungi nnyo. Supernatural, not every supernatural power is divine. Sibuli maanyi agasuka ku gw'ensi oba ku gw'omuntu ku nsi nti ga bwa Katonda. Mulimu agasuka ku gw'omuntu ku nsi nga ga kizikiza. So Satan yatondebwa nga alina some kind of supernatural powers. But these supernatural powers are not divine powers. They are demonic powers. Only God has divine powers. Mukama favors wenyabo Uganda. So if demons were involved in the producing of the Nephilims, it is likely that those demons are the ones who were judged by God and are now kept in darkness, bound with everlasting chains for judgment on the great day. Hallelujah. So abanefirimu bano mukama favors wenyabo Uganda bwebato baina program yabo era stani yaina program olwensonga ensonga lwaki yayagala okutabagana n'abaana b'abantu yaina program ye yengendo okulaga maaso naye kitiibwa kiddire Katonda kubanga bwetusoma mu kitabo kya Yuda simanya waba muntera okusoma mu kitabo kya Yuda mu ndagaano empya bogera n'osoma mu kitabo kya Yuda kyekiddirire ekisembayo ekiddirira revelation. Ekitabo kya Yuda kirina essuula emu yokka, essuula esooka olulimi lwa mukaaga lugamba nti ne bamalayika abataakuuma bukulu bwabwe bo naye ne baleka ekifo kyabwe bo bennyini abakuumira mu njegere ez'ennaku zonna wansi w'ekizikiza olw'omusango ogw'oku lunaku olukulu. Mukama favors wenyabo Uganda. Hallelujah. Hallelujah. So chitegeza achi. These angels abataku machifocha we Bible God. Never malaika abataku mabukuru wa webo. Boboso mie yoruzungwe kugamba.
Gamba. And the angels who did not stay within their own position of authority, but left their proper dwelling, he has kept in eternal chains under gloomy darkness until the judgment of the great day. Nti bano bamalayika tebakuuma kifo kyabwe. Bwe batyo, position yabwe kije bataakuuma. Authority yabwe kije bataakuuma. Bagaana okwekuumira mu position yabwe nga ba angels ne baagala bazaale mu baana b'abantu. Kyekyaddirira ti Mukama n'abasiba enjegere mu kizikiza era bakuumibwa mu kizikiza okutuusa ku lunaku lw'omusango. Ayina enjegere z'abasiba n'abakuumira mu kizikiza okutuusa ku lunaku lw'omusango. Now what happens today? So that there is that certain class eyalina ability eyefuula abantu. Not angels, siba angels bonna, not all angels, tibwe bajjanga ne balabikira abantu, tibonna befuulanga ng'abantu. So what are these certain angels abalina that ability eyokwefuula abantu? Unfortunately, bano ba angels bonna bali bamaanyi mu ggulu, era bonna amaanyi gaabwe gaabawaga wamu ne Lucifer okubeera nga bava mu ggulu, okubeera nga beegwaniza entebe ya Katonda. Mukama kyava abagoba mu ggulu. Kati bwe bajja ku nsi baayagala bakorruptinge bloodline y'abantu. Mu bufunze, these Nephilims were spawn of demons. So why would demons want to cohabit with human women and produce offspring? Ekiwandi kyebuuzizza lwaki emizimu gyali gyagala ba demons zibano obadde ba angels zibano abantu bo baali babakazaako abaana ba Katonda? Because bajjira mu ngeri ebuzaabuza. Mukama afeebazibwe nnyo. Tewerabira Bible egamba nti even Satan can come as an angel of light. Hallelujah. So bajjira mu ngeri ebuzaabuza. Tuva abantu babayita abaana ba Katonda. Even scriptures ziraga nga boogerwako ng'abaana ba Katonda. Reason being, baali tebannajeema nga bali mu ggulu. N'erinnya Lucifer linnya ddungi kubanga mu ggulu we yali ayitibwa Lucifer. Era bw'onoofuna translation ya name Lucifer, it is a good name. It means, oba litegeeza oyayakaayakana ng'emmunyeenye y'okumakya. Mukama waffe yebazibonya Oluganda. Wabula bw'amala ojeema aggibwako erinnya Lucifer n'aweebwa erinnya Satan oba devil eritegeeza the origin of all sin, ensibuko y'ekibi kyonna. Mukama waffe yebazibonya Oluganda. So mu bufunze, Satan bw'amala okusuulibwa ku nsi akola program ez'okulemesa Yesu okuzaalibwa mu musaayi omuyonjo. Do you know what Satan plan? Satan ya planning corrupting a bloodline omulokozi aleme okuzaalibwa. Mukama waffe yebazibonya Oluganda. So the Nephilims, one speculation ekulaga nti demons oba demons were attempting to pollute the human bloodline in order to prevent the coming of the Messiah. God had promised that the Messiah would one day crush the head of the serpent, Satan. Kubanga Mukama ya Katonda yali yasuubiza dda mu luberebere essuula ya 3 olulimi lwa 15 nti omulokozi alirinnya ku mutwe gw'omusota olunaku lumu. Bible egamba in Genesis chapter 3 verse 15, I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and her offspring. He shall bruise your head and you shall bruise his heel. Hallelujah. So mungeremo bendala, the demons in Genesis chapter 6 emizim egiri mudoberebere esura ya mukaga were possibly attempting to prevent the crushing of the serpent and make it impossible for a sinless seed of the woman to be born. Aba bayitibwa abaana ba Katonda ze demon oba be bamalayika abaajeema ne bafuuka demons, ne bafuuka emyoyo emibi. Emyoyo egyo gyali gitabagana n'abaana b'abantu nga girwana okuyingiza omusaayi gw'ekibi era ogw'obujeemu mu mubiri gw'abaana b'abantu, okulaba nti omulokozi tazaalibwa mu musaayi ogwo. Mukama waffe yebazibonya Oluganda. Kubanga Sitaani yali akimanyi nti omwana w'omuntu olunaku lumu yalizaala omulokozi.
mkama wafe yebazuwe nyo kati sitani na ayagala koraptingo musai ngobongo wewe mugamba nti bwanazala mu bana b'abantu omulokozi tajja sobola kuzalibwa mu musai mutukuvu mkama wafe yebazuwe lwaki kubanga demons zijja kuba za kwega mu musai gujja kubanga gulimo bloodline ya evil spirits yemyo yemibi kati mganda nga mpuliza stani ama nyiko chitono nyo so there are at least two objections to the theory nti Nephilims were demon over human hybrids first there is nothing in the text to express identify the sons of God as angels second the Bible never indicates the angels are physiologically compatible to or with women and can procreate with them unless Genesis 6 is the only stance. Hallelujah. So mbufunze abamba chachu wakanyetu na yate betuweza geza scripture Genesis 6 yetu kakasiza dala nti bano ba malaika dala mwebatu bata bagana na bana baba so mungere mwobe ndala view betuweza geza Nephilim oba ba Nephilim bano ngawe twetegereza statement they are giants on the earth in those days bali ba giants raba nagwa no kunsi mu bisere ebyo simply means that everyone was big and small was big and tall and mighty genetically so humanity was still in a nearly pristine condition so mungere mwe ndala eno view egeza ko abajikozesa bageza ko kulaga nti this theory takes the view that these sons of God were simply men abamboye bachitwala so this would explain why there were giants before the flood and also afterward na ye betwetegereza according to the scripture the fact that Nephilim were still around sporadically after the flood is an indicator that giants like Goliath were exceptional but non superhuman mukama favors wenyo aboruganda nebo twetegereza nyo scriptures kulaga ba Nephilim bano ntidala bali bana abali bana abazalibwa wakati wabantu ne ba malaika abajema Unoba wetegereza mungi nyo if you go back and study very well the scriptures walwechintwechu echo kwetegereza ba Nephilim bosoma Genesis chapter 7 olubereberi sura ya musambu olinyeri olwabiri mwebiri in fact tuchimali bulungi nyote ba Nephilim zibano during the floods of Noah mumataba ga Noah chikirizibwa nti baji kubo bazikirirawo chikirizibwa nti baji kubo bazikirirawo na ye bobo kulemberwa moyo mtu kuvunga vunula Bible oja chizula ti ba Nephilim abamu basa bayivinga during the floods okugeza bobo somye oruberebere esure yo musanvu olinyola abiri mwebiri lugamba bweruti byonna ebyalimu omukka ogw'omwoyo ogw'obulamu mu nnyindo zaabyo mu byonna ebyali mu lukalu ne bifa mu kiddamu byonna ebyalimu omukka ogw'omwoyo ogw'obulamu mu nnyindo zaabyo mu byonna ebyali mu lukalu ne bifa so kino kikulu kitegeera nti these were demons tolina osooka otegeera abantu abaali ku nsi abalina omukka omulamu bonna abataali mu kyombo kya Noah n'ebisolo byonna byafa nekyo talina kwerabira nti Nephilims these were super demons super angels era bwe basulibwa ku nsi tebaggibwako abilities zaabwe bajja nazo ku nsi era kikkirizibwa ti the Nephilims basobola okuba nga abamu ku bo beekweka mu bintu ebyali mu nnyanja kubanga Bible tegambye nti ebyomu nnyanja byafa no ebyomu nnyanja tebyafa wabula Bible egambye ebyali ku lukalu byonna byafa meaning that the Nephilims oba ba Nephilim basobola okuba nga bayingira mu ebyo ebyali mu mazzi in order to survive okusobola okusurvivinga that is the reason why tulaba nga tulina bagoliyaso oluvannyuma
era Goliath ayitibwa eryana ly'erintu liri, eryana ly'erintu liri, meaning that n'abantu in the ancient days baagenda bakizuula in the Bible days nti bano abantu abayitibwa ba Nephilims baali tebali, baali balimu omusaayi ogutali gwa bulijjo, baali balina genetic wide oba genetic yaabwe oba omusaayi gwabwe n'enkula yaabwe teyali ya bulijjo, baalimu ekirala. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda kale mu bufunze muganda nga mpuliriza, these Nephilims, hallelujah, these Nephilims were angels, were people who were born between nga bavimu omusaayi gwa mirundi ebiri, bloodline of the fallen demons, and then fallen demons abefuula abantu oba abapozesinga abasajja ab'oku nsi ne basobola okutabagana n'abakazi ab'oku nsi basobole okuzaala abantu nga balina enkula etali ya bulijjo. Bayibuli nga bwetulaze nti there were some Nephilims after the flood, ginaabatabanga gawedde waliwo banephilimu abaaliwo. So nkuwadde engeri gy'abamu gye baawonamu, banephilimu abamu engeri gye baawonamu kwesogga byewalula bya mu mazzi. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. So according to Genesis chapter 6 verse 4 etulaga nti waliwo ne banephilims mu biseera ebyo. So when the Israelites spied out the land of Canaan, abayisirayeri bwe baagenda ne baketta mu nsi ye Kanani, ripooti yaabwe eri Musa ekulaga nti they saw the Nephilim there, baalaba ba Nephilim eyo, badisendanti ba Anaka abava mu ba Nephilim, era baagamba nti ffe twabadde ng'obuyanzi mu maaso gaabwe. Bwegenda osoma ekitabo ky'okubala, okubala essuula ya 13, okubala ekitabo ky'okubala essuula ya 13, the book of Numbers chapter 13 verse 33 nga mmaliriza, olunirwa 13, essuula ya 13 olunirwa 33 nga mmaliriza, lugamba era twalabayo ba Nephiri, abaana ba Anaki abaava ku ba Nephiri, naffe ne tuba mu maaso gaffe ng'obwakyaka, era bwe twali mu maaso gaabwe kwegamba nti nabo baalabika ng'obwakyaka, obuyanzi obumanyi obwo obuyanzi obutini, meaning that these guys were very tall and very huge, so big, obunene bwabwe nga busuuka ku bw'abantu ba bulijjo. Kyova bagamba we saw the Nephilim there, the descendants of Anak come from the Nephilim, we seemed like grasshoppers in our own eyes and we looked the same to them. So later Moses addressed the people of Israel before they entered Canaan, he mentioned the sons of Anak. Ne Musa ayogera ku baana ba Anaki. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. Genda osoma Deuteronomy chapter 9 verse 1-2, ekyamateeka essuula ya 9, atugende tusomewo ekyamateeka essuula ya 9 olunyo olusooka paka ku lwokubiri, lugamba wulira ggwe Isirayiri, ogenda okusomoka Yorodaani leero okuyingira okulya amawanga agakusinga obunene n'amaanyi, ebibuga ebinene ebyazimbibwako ebigo okutuuka mu ggulu, abantu abanene abawanvu, abaana ba Anaki b'omanyi era be wawulirako nga bagamba nti ani ayinza okuyimirira mu maaso g'abaana ba Anaki. Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda. So these giants oba banaggwano bano baazikirizibwa Isirayiri wamu n'omukono gwa Katonda. Bano abanefiri era abaana ba Anaki baazikirizibwa n'omukono gwa Katonda nga Isirayiri yebazikiriza. Bogenda n'osoma
Echama teke sura ya kusatu. Deuteronomy chapter 3, verse 10 to 11. Esura ya kusatu nyo rekumi pa rekumi na urumu. Rekumi rugamba. Evivuga vyo nebi omuru sen. Negiri ya diyo na. Nebesa niyo na. Okutosa kusa sareka. Ne ederei. Evivuga. Evivyo waka waka. Wa ogi. Mubasani. Onyo rekumi na urumu. Kubanga ogi kabaka we basani. Ye yasigalawo yekka kwabo abasigalawo kubalefa. In fact bali abaana ba anaki oba abayitibwa abanefiri baina amanya manji gebayitibwa bayitibwa kabalefa abalefa noza munyogerero yaleera kyemwava mukiyita abalefu so mu bufunzo onyo kumi na omu lugamba kubanga ogi kabaka wa basani ye yasigalawo yekka kwabo abasigalawo kubalefa laba ekitanda kye kyali kya kyuma tekiri mulaba ekyabaana ba amoni obuwanvu bwakyo emikono mwenda n'obugazi bwakyo emikono ena ng'omukono gw'omuntu bwe guli olunyiriro lw'ekkumi n'obbiri ne lugamba n'ensi eyo ya in fact bayibuli egamba oba weyongeddeyo n'osomo ya kankomeko olw'ekkumi n'olumu bwoba weyongeddeyo n'osoma mukyamateeka essuula ey'omwenda olunyiriro olw'okusatu lugamba bwe luti kale manya leero nga Mukama Katonda wo ye wuuyo asomoka okukulembera ng'omuliro ogwokya y'alibazikiriza era alibamegga mu maaso go bw'otyo bw'olibagobamu n'obazikiriza mangu nga Mukama bwe yakugamba. Haleluya. Era bw'oba ovudde awo ne weeyongera n'osoma mu kitabo kya Yoswa essuula ya kkumi n'emu Mukama ye yayamba bano abayisirayiri okuzikiriza abanefiri bano okubamalirawo ddala. Bw'ogera n'osoma mu kitabo kya Yoswa essuula ya kkumi n'emu olunyo lw'21 paka ku lw'22 olw'21 lugamba bwe luti lugamba Yoswa n'ajja mu biro ebyo n'amalamu abanaki mu nsi ey'ensozi mu Kebuloni mu Debiri mu Anabi ne mu nsi yonna ey'ensozi eya Yuda ne mu nsi yonna ey'ensozi eya Isirayiri Yoswa n'abazikiririza ddala wamu n'ebibuga byabwe olunyiriro lw'22 ne lugamba tewali baanaki abaasigalawo mu nsi ey'abaana ba Isirayiri wabula mu Gaza mu Gaasi ne mu Asudodi mwe mwasigala abamu. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda mwe mwasigala abamu. Olunyiriri bw'oba osomye Samweri ekisooka essuula ya 17 nayo ejja kuyambako. Samweri ekisooka essuula ya 17 nayo ejja kuyambako. Ojja kulaba Abafirisuuti ne bakuŋŋaanya ejje lyabwe okulwana ne bakuŋŋaanira essoko ekya Yuda ne basiisira wakati w'essoko ne Azeka mu Efusudamimu. So ojja kulaba omusajja ayitibwa Goliyasi mu maaso eyo omuzira gwe baalina. Goliyasi oyo naye Dawudi n'amukuba n'amutta era ne banoonya ne bali banna abalala bonna ne battibwa. So it's a mysterious passage naye ate nga nnyangu ya kutegeera bw'okkiriza Omwoyo Omutukuvu kubikkulira. So Genesis chapter 6 verse 4 is stating that they were Nephilims in the land in the days before the flood.
So the passage does not explicitly show how these giants came to be. It is best to not be dogmatic on an issue that the Bible says so little about, and that is not theologically significant in the grand scheme of things. Hallelujah. So no ensonge Bible tulaga nti waliwo aba Nephilim nga nensi obana matabategana bakutuka kusanyawo nsi. So no ensonge maliriza mbagamba nti kikulu nnyo okutwala ekigambo kya Katonda nga bwe kize, wabula ate tekituma kuzimba kye tuyita doctrine, enjigiriza kwebyo Katonda, enjigiriza esukka kwebyo Katonda bye yatuwa, tugende n'ebyo Katonda bye yatuwa, wabula tetusukka kwebyo bye yatuwa mu kigambo kye. So bye yatuwa mu kigambo kye bitulaze ku Banefirimu abo nti baliwo, kama afebazibwe nnyo ab'Oluganda. Hallelujah, baliwo aba Nephilimu abo. Naye Bible yatetulaze nti those angels, bwe babanga be bali those angels nga bwe tusomye mu scriptures, etulaze nti baasibibwa mu njegere eri mu kizikiza. Kristo bwe yafa ku musaalaba, in fact kyolina okumanya, maanyi g'ekizikiza mangi gaggalibwa ne gasibibwa, Mukama waffe yeebazibwe nnyo, mu njegere eziri mu magombe. Eyo mukifo ekiyitibwa magombe, entaana sige magombe, naye waliwo ekigambo kiyitibwa Hades oba amagombe, era naye wali ne geyena. Kristo bwe yafa n'akkirira mu nnaku ziryessatu n'akkirira emagombe, yaleka asibye emyoyo egitakkirizibwa kutambula mu bantu, egyali gyerabidde position yaagyo nga Yuda esula esooka olunyo olw'omukaaga, ekita Bayibuli bwetulaze nti waabo bamalayika abaasibibwa mu nkomyo tebakkirizibwa kudda mu bantu, kusobola kuzaala mu bantu nate. Mukama waffe yeebazibwe nnyo ab'Oluganda. So n'olw'ensonga eyo abo bakkirizibwanga be Banefirimu. So kanfundikire stade eno nga nziramu okusomera ekyawandiikibwa na nkola my final conclusion. Kyabadde lubereberye sula ya mukaaga olunya olusooka nti awo abantu bwe baasooka okweyongera mu nsi ne bazaala abaana ab'obuwala, abaana ba Katonda ne balaba abawala b'abantu nga balungi, ne bawasanga abakazi bonna be baalonda. Olunya olwokusatu Mukama n'ayogera nti omwoyo gwange teguwakanenga na muntu emirembe n'emirembe, kubanga naye gwe mubiri naye ennaku ze ziriba emyaka 12. Olunya olwokuna lugamba nti mu biro ebyo waaliwo abanefuli mu nsi, era oluvannyuma abaana ba Katonda bwe baayingiranga eri abawala b'abantu ne babazaalira abaana, bano be b'amaanyi abaasooka edda abantu abaayatiikirira. Mukama waffe yeebazibwe nnyo ab'Oluganda. Era olunya olwokutaano lweyongedde ne lugamba nti Mukama n'alaba bibomuntu na bungi mu nsi, na buli ufumindiriza kw'ebirowoozo by'omuntu by'omumutima gwe nga kubi kwerere bulijjo, Mukama ne yejjusa kubanga yakola omuntu mu nsi n'anakuwala mutima gwe. Linnya olw'omusanvu Mukama n'ayogera nti ndisangula omuntu gwe natonda okuva mu nsi, okusookera muntu n'ensolo n'ekyewalula n'ekibuuka waggulu, kubanga nejjusizza kubanga nabikola. So muganda nga mpuliriza bwatyo omuntu bwe yeyongera okubeera corrupted, bwayingirwamu aba Nephili. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Era ne mu lusuku Aden tukiraba nti Sitaani yajjanga omu Nephili n'awabya Eva, bwatyo ekizikiza ne kiyingira oluvannyuma lw'okwonoona kw'omuntu. Sitaani teyakoma awo, yasigala yeegomba okwebaka n'abaana b'abantu asobole ozzaala half demoni half humani. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. So asobole okukoraputinga human race kubanga emizimu gyali tegiraba wa wakubeera, giwulira gyagala gibeere ku nsi eno gigyeyagaliremu, naye bwegityo gyalemesebwa paka ne leero. Era egyo egyalina obusobozi obusobola ozzaala mu bantu oba okwebaka ku baana b'abantu, bwegityo gyasigala gisibiddwa
iyo mchizikiza mumagombe. Kare nino, muganda wange ampuliriza. Waliwo akantu akamu kenjagala mprekerenga akarowozo. Gwampuliriza o platform eno na dadagoba mkatulichi. Oba mwoberanga oli muntu akiririza mkatholic religion. Ndapta nikanga nkuwa ko example mhistory ya Atacama Giant Sea. Wawa baiti wa the Atacama Giant eno ye massive image of a diet used to calculate the movements of the moon okusinzira kwabo abajogerako located mu gwanga lya Chile. Mu gwanga lya Chile ero ye largest prehistorical anthropomorphic figure in the world with a length of 119 meters. So era oba ogyetegereza bagamba eina 390 feet obuwanvu bwayo oba obunene bwayo. Mukama wafebazi wenyo abooluganda, so mungiremu bendala eno Atacama Giant. Atacama Giant yon atwalibwa okubeera Nephilim owedda. Mukama wafebazi wenyo, so n'olwensonga eyo waliwo ekyebuuzibwa ku Atacama Giant. Abamu bamuyita the Tarapaka Giant. Mukama wafe yebazibwe nnyo. Eno you know source jenku waddeko teri mu Bible wala eri out eri bali eri mu research wansi gwe tulinamu akulaga nti the Atacama Giant is the biggest anthropomorphic geography in the world. Mukama wafe yebazibwe nnyo. So n'olw'ensonga eno muganda wange ampuliriza, kikulu kitegeera nti akafaananyi ka Giant ono kasangibwa ku kyambalo ekyambalwa Papa ak'omu Nephilimu ono, ku kyambalo ekyambalibwa Papa owa Papa owa Catholic religion. Mukama wafe yebazibwe nnyo. Ayambala ku kyambalo kye ayambala kasaini kaba Nephilim. Kasheta agisa okwebuuza lwaki Papa yandibadde ayambala saini yaba Nephilim ku kyambalo kye. Oboolyawo balina ensonga zaabwe, naye kyengezaako okulaga nti kyetaaga okulowoozaako ali eyo okyebuuzeemu oba Catholic Church esobola okutunnyonnyola lwaki Papa ayambala Nephilim. Wanosigezaako okugamba nti Papa mu Nephilim oba ayina oluganda ku Nephilim nedda, naye kyengezaako okulaga nti aba Nephilim bano Papa abalina ku kyambalo kyabwe. Gwali ku YouTube channel ojja kulaba akafaananyi nga nkakuzuumingidde akalaga Papa nga ayambadde aba Nephilim, ayambadde ekyambalo ekirina sign eyomu Nephilim ono ayitibwa Atacama Giant, asangibwa ku lusozi luno oluli mu Chile. Mukama wafe yebazibwe nnyo abooluganda. Eno sign eyaba Nephilim esangibwa mu ggwanga lye Chile era eri ku lusozi olumu awo ayitibwa Atacama Giant. Haleluya. So n'olw'ensonga eno nkugambye bw'atabamanyi Atacama Giant mu Spanish gingate di Atacama ebera it is an anthropomorphic geography. Betuga geography, a geography ebera large design or motif generally longer than 4 meters 13 feet produced on the ground by durable elements of the landscape such as stones, stone, fragments, gravel or earth. A positive geography is formed by the arrangement and alignment of materials on the ground. So on the coronatus area of the Atacama Desert Chile at about 119 meters 390 feet is the largest prehistoric anthropomorphic geography.
betuogera anthropomorphic. Ekigambo anthropomorphic wetuba tukinyonyodde mu lulimi olwo tuyinza kinyonyola tutya? Enebera attribution of human traits, emotions or intentions to non-human entities. In other words, it is considered to be an innate tendency of human psychology. Personification is the related attribution of human form and characteristics to abstract concepts such as nations, emotions and natural forces such as seasons and weather. Both have ancient roots as storytelling and artistic devices, and most cultures have traditional fables with anthropomorphized animals as characters. People have also routinely attributed human emotions and behavioral traits to wild as well as domesticated animals. So mubufunze anthropomorphism chiri derived from the verb form anthropomorphize, itself derived from the Greek anthropos, human, and morphe, form. So mubufunze chiri, it is first attested in 1753, originally in reference to the heresy of applying a human form to the Christian God. So there are from Ghana and Ampliriza. Ampliriza chukuro chite geranti. Echintwe chechisangi wakurusozo uro. Anthropomorphism mufunze echigeza kufana na abantu. Chitibwa chigiant chinene nyo. Chigiant chinene nyo chiri mu form ya skeleton eya giant oba eya nephilim mukama wafe yebazibwe nnyo. Na ye ku kyambalo kya papa akyambala ku kyambalo kye aina robe ya sako nga kuliko akabonero kaba nephilim wabo. So, Muganda nga mpuliriza chivatu wagamu kukema itu wale Yesu Kristo kwa mwloko ziwa mwe. The question is, Luachi papa yandi ambade mwne filimu, oba ichambalo chaba ne filimu, kuye mkama wafeva zwenyo aborugani. Okay, I might not know the reasons why the Catholic Church yalonde chintuwecho papo kubaira nga achambala. Na ye, according to the scriptures, fetubalaba nga bantu balala nyo. So ATACAM giant vectorized drawing yenda jikutera kao ku YouTube gwali kojira bakati na ye gwe atali ku YouTube ogena kuba tojiraba na ye gwe auliriza message yenu ngoli ku YouTube ogena kuba ojiraba giant yoyo oja kuba mulaba aitwa ATACAM giant mukama afebazi wenyo aboluganda. So these were the Nephilims. Mukama favors when you are the way that we bari, we bapula, bari gaba one for nyo, bari gaba nene nyo, gaba gazi nyo. Nae papa, ayambala aba Nephilimu, kuchambalo chi. There is a sign of the Nephilim. Ndoza akabone rokalava aonga, kakuga izi, izabu waliku YouTube. Akwe chambalo papa, ngachamba de. Echaba Nephilim mukama feba ziwe nyo aboluganda aba Nephilim webali nyo mu Bible bogerwako. But there is a question to ask, lwaki papa ali ayambala aba Nephilim bano? Echo chiri nomo kuchibuza lwa nsonga there are so many books, ebitabo bingi nyo chikirizibwa chiri out of chino techiri wali kubyawandikibwa ne chiri mu nsonga nyingi nyo te bitabo bingi nyo Vatican biye kwese chikirizibwa ndi Vatican ye kwese ne bitabo ebyandibadde mu Bible ebimu
Chino kuyambako kuchitegera. Osobola kugenda n'osoma mu Second Chronicles. Obyo mu mirembe ekyokubiri esura ya 12. Ojja kuzula nti kikirizibwa nti Catholic Church eyina ebitabo bye yakweka. Naye wano mu Bible togenda labawo Catholic Church nti eyina byekwese. Naye waliwo ebitabo bino bye tugenda osoma wano. Kikirizibwa nti Catholic Church yabikweka byandibadde mu Bible. For example, bw'osoma mu kyomu mirembe ekyokubiri esura ya 12, ebyo mu mirembe ekyokubiri esura ya 12 na 15, Bible egamba bw'eti, Bible egamba nti era ebikolwa bya Lekobowamu ebyasooka n'ebyamalirwako tebyawandiikibwa mu bigambo bya Semaya nabbi n'ebya Ido omulabi ng'engeri bw'eri ey'ebitabo ebyokuzaalibwa. Ne wabanga entalo eri Lekobowamu ne Yerobowamu obutayosa. Kati kankulage ebitabo bino ebyogerebwako wano kikkirizibwa nti byakwekebwa mu Vatikaani. Bw'oba osomye ekyawandiikibwa kino kigamba nti era ebikolwa bya Lekobowamu ebyasooka n'ebyamalirwako tebyawandiikibwa mu bigambo bya Semaya nabbi. Ekibuuzo kiri nti mu Bayibuli olabamu ekitabo kya Semaya nabbi tekiriimu. Ido omulabi omulabamu taliimu. N'engeri bw'eri ey'ebitabo ebyokuzaalibwa kitegeeza waliyo ekiyitibwa ebitabo ebyokuzaalibwa. Ebitabo ebyokuzaalibwa mu Bayibuli tetulinaamu kitabo kiyitibwa nti ekitabo ekyokuzaalibwa. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. So awo nga nvuddewo bw'oba ogenze n'osoma abakolosaayi bino byonna kikkirizibwa. The Catholic Church is hiding many books ezandibadde mu Bible, but yo tekigaana Bible gye tulina kubeera complete. Bible gye tulina etumala okubeera complete. Abakolosaayi sura ya 4 olunyiriri olw'16 lugamba nti era ebbaluwa eno bw'emalanga okusomerwa mu mmwe era mugisomere ne mu kkanisa eyabalawodikiya era nammwe musome eriva mu Lawodikiya. Ekibuuzo kiri nti ebbaluwa ya Lawodikiya eriwa mu Bayibuli? Tusoma ebbaluwa ya Paulo mutume eri Abakolosaayi, ebbaluwa ya Paulo mutume eri Abakolinso, kale ebbaluwa ya Paulo mutume eri Abalaodokiya eriwa? It is believed nti ebyo byonna byakwekebwa mu Vatican, mu terekero oba library eyaba Vatican gye bayina e Roma. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Era kikkirizibwa nti abantu abakulu bokka mu bukatuliki bwe bakkirizibwa okugendayo, oba aba archaeologist oba abantu abalina bye banoonyereza bwe bakkirizibwa okugendayo. N'ekigambibwa nti era wadde bakkirizibwa, waliwo another inner chamber eterese ebyebuzibu ennyo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. Kale no wano muganda nga mpuliriza, wenjagalire otegeere nti some of the scriptures oba some Bible some Bible books zaakwekebwa nga Sitaani agezaako okulwanyisa ekigambo kya Katonda. Naye still tukyakirina kyetulinako kitumala. Eno y'engeri abantu bano gye baali bagezaako okulwana ne balina ebintu bye beerabira era okulwanyisa, kuba ekigambo tekirwanyisika. Beekanga amateeka 10 bageerabidde okugakweka, kubanga mwemuli eribagaana okuvunnamira ebifaananyi. Mukama yeebazibwe nnyo. Ekyo mu butuufu beebuuza bagamba nga kyatusuba ekyo okukweka. Mukama yeebazibwe nnyo. Bwe yeebuuza ebintu bingi nnyo ebyaterekebwa bingi nnyo, artcraft nyingi nnyo, gundi bingi nnyo ebintu ebyakwekebwa nga bikwekeddwa Vatican e Roma. Bw'obeera ogenza n'osoma Second Samuel ekyokubiri, Samuel ekyokubiri okuwako example kw'ebyo ebikkirizibwa okuba nga biri Roma byakwekebwa. Tunoonye wano Samuel ekyokubiri, Samuel ekyokubiri essuula esooka olunyiriri lwa 18
Olinyo wakumi na mnana ruga amanti. Nala gira okui, naya gira okui giriza abana ba Yuda oruimba oruo muteko. Laba ruawa andiki wa mchitabo cha yasari. Laba ruawa andiki wa mchitabo cha yasari. Chibuzo chidi nite mchitabo cha yasari. Chidi wa. Mchitabo cha yasari. Chidi wa. Mubaibuli yo. Wandi wa de. Nga muri mwe chitabo cha yasari. Awumfude o. Bogena noso bamu First Kings. Baite baseka waka echisoka. Baseka waka echisoka. Sure ye kumi nenya. Olunyiriri ore kumi no muenda. Olunyiriri ore kumi no muenda. Lugamba weru ti. Lugamba anti. Nebi kore vila rabio na. Evia yerobo wamu. Bwe yalwana era bwe yafuga laba byawandikibwa mu kitabo eky'ebyomu mirembe gy'abasekabaka ba Isirayiri ekitabo eky'ebyomu mirembe gya basekabaka ba Isirayiri kansuubira okirina mu Bayibuli ekyo kansuubira okirina so First Kings wao First Kings chapter 16 basekabaka ekisooka esula ya 16 olunyiriri lwa 20 Orama kumiabi ni rogera weru ti Lugamba Ere vikorwa evida labio na Evia zimuli Novu jemu we we ya jema Tebia wandiki wa mchitabo Eche vio mumirembe java seka waka wa isira hiri Nasubile chitabo echo ochirina First Kings chapter 11 Vaseka waka chisoke sura ya kuminemu Olunyiri ure kuminorum Olunyiri ure anamorum Basakawa kachisoke sura ya kuminemo nyorana murumuru gamba Elevi kora vyo na evirara Evya Sulemani Nevyo na viyakora Na ama gezige Evya wanikuwa mchitavo Chevi kora vya Sulemani Mamina chimu Chitavo chevi kora vya abatumi Na ewa liye chitavo chevi kora vya Sulemani The book of the acts of Solomon The acts of Solomon Tuina the acts of the apostles, but the acts of Solomon is not there in your Bible. So it is believed, the Catholic Church, ne library yayo, erimu Vatican, bakwese bingi nyo, ebyafayo baina ekitabo, baina library, egambi kokubeera mu 15 miles of Gaza, nga eterese ebitabo biyitirivu nyo, ebyogera ku byafayo ebyedda. Era kikirizibwa nti nga byongera n'okwogera ku banefirimu bano. Nti waliyo n'ebyogera ku banefirimu bano n'okusinga Bayibuli weboogerako. Naye mu bufunze kyengezaako kulaga tugendeko n'ekyo Bayibuli kyennyonnyola. Mukama waffe yeebazibwe nnyo ffe ng'abakkiririza mu Bayibuli tugendeko n'ebyo Bayibuli byennyonnyola. Ebyo ebitajja mu Bayibuli tubireke naye tugende maaso n'ebiri mu Bayibuli. Byennyonnyola even though there are some other sources ezinyonnyola abanefirimu kama waffe yeebazibwe nnyo ab'Oluganda naye akonka kuwadde nga kalowoozo nti wayinza obaayo ekyama emabega kino kibuuzo wayinza obaayo ekyama emabega lwaki paapa ayambala ekyambalo ekiriko kalogo k'abanefirimu mukama waffe yeebazibwe nnyo ab'Oluganda so muganda nga mpuliriza awo nembeera nga nvuddewo ako kalesenga kalowoozo nganze omuntu okusinziira ku research owange nganze naye ebya Bayibuli byombi kusomeseza nabyo biwulidde mukama waffe yeebazibwe nnyo ab'Oluganda so tusigale nga tugoberera Bayibuli bamikwano kubanga sitaani wadde yagezaako okugirwanyisa emirembe n'emirembe azagirwanyisa naye Bayibuli ekyaliwo eyimiridde era ebirimu bitumala okuyingira eggulu message enkulu yonna erimu bitabo ebyo byenkugambye ebyendagaano enkadde n'ebyempya bye tulina era message ye yonna gye tulinamu yennyingi etumala okubeera nga tutambulira mu makubo g'obwa Katonda so muganda nga mpuliriza some information is hidden somewhere but we thank God for the little information we have and the Holy Spirit helps us to understand it this information is enough for us hallelujah information yeno itumala mukama waffe yeebazibwe nnyo ab'Oluganda so therefore abanefirimu bwe batyo bali bantu abazaalibwa
nda half demon half humans mukama afebazi wenyo era be bayitibwanga abaana ba Katonda nayenga era n'abali ababa vamu bayitibwanga abaana ba Katonda bajjanga bakyusa tribes n'ebyenjawulo naye n'amawanga ag'enjawulo ne babeera nga bapenetratinga paka mu bafirisuuti naye these people were half humans half demons so n'omulembe gwabwe gwaggwako nebagwawo bonna still enjogera yasigalawo ku nsi enjogera egamba nti ba giants so enjogera y'aba giants ekyaliwo n'ekigambo mu luzungu tukirina nti giants aleluya so enjogera ekyaliwo mu nsi naye tetegeeza nti buli gw'olaba nga giant ku nsi leero tye mu nephilimu because tufuba okulaba ebyawandiikibwa nga mukama yafuba okubasaanyaawo mukama waffe yeebazibwe nnyo abantu abaali bazaaliddwa nga balina bloodline y'aba nephilimu mukama yafuba okulaba nga basaanawo ku nsi tebaliiko mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda so leero abaliwo abayitibwa nga ba nephilimu just bantu olw'okuba nti balabika abamu nga bawanvu ku bannaffe banene ku bannaffe naye ng'ate era obuwanvu bwe balina tebutuuka bwabali because banephilimu baali bawanvu nnyo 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 ebyafaayo ebitabo ebimu biraga nti abamu baali futi 14 waggulu so kati gwetebereza abantu abawanvu bwe batyo tovola bali bakugamba nti balabikanga ng'obuyanzi mu maaso gaabwe gwetebereza okuyimirira awali omuntu ali futi 10 ebintu ebyo biwunyisa okubeera lumu ngaali futi 10 abala futi 14 muganda wange abo baabeeranga bantu ddala abawanvu ennyo abagazi ebifuba byabwe futi 14 bifuba so bantu baali bawanvu nnyo so abamu ku bo era beesingangako ng'abamu basinga ku bannaabwe ne ku bannaabwe naye those other books of records zitulaga nti baali bantu bawanvu nnyo but watch out much to say and much to think about the Catholic Church and why the Pope is putting on the church attire nga eriko logo eraga ba Nephilim image of the Nephilim think about it I'm not against the Catholics I'm just putting a question there lwaki kiri bwekityo mukama abankuumire mbaagala nnyo nsigadde nze Pastor Martin Timothy Lubega owa Theios Divinus Outer Church TDAC Kampala Uganda naye nfundikira mbagamba nti Yesu lyekkubo n'amazima n'obulamu buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula wabula abeere n'obulamu obutaggwaawo weetwalire Yesu Kristo kuba omulokozi wo olokoke bw'olokoka teweetaaga na kudda nnyo mu bannephilimu simanyi ate bannephilimu ate simanyi biki you are not a nephilim you are a child of God kasita okkiriza Kristo Yesu bino byonna n'amaanyi g'ekizikiza agali emabega waabyo bw'obeera ogawonye what matters most we kutegeera Kristo Yesu bintu ebimu bijja batabula bamikwano era nfundikira mbawa amagezi abarokole nandibawadde amagezi ebintu ebimu mu byesonyiwe naye musigale nga mutegeera Kristo kye kyokka tubuulire enjiri tubuulire Kristo Yesu okumanya abanefulini oba gye bali mu nsi oba tebaliiyo tekirina we kigenda kulokola bantu kuyingira ggulu what matters most kwe kulokoka kwe kubuulira enjiri y'obulokozi abantu bategeere obulokozi abantu bayingire mu ggulu even though omuntu bw'abuuza nakyo kirungi omunnyonnyola naye ate tumalirizanga the best explanation is salvation we need to explain salvation to the world abantu betaga bannyonnyola bulokozi kuba kristo ali ku luggi akomawo how ready are you wetegese otya nga tannalokoka how ready are you doesn't matter oba nephilini gye bali oba tebali what matters oli mulokole oba toli mukama waffe yeebaza nnyo abooluganda tutunule those crucial things and matters of the kingdom mukama waffe yeebazibwe nnyo even though bano baaliyo kati olwootegedde nkusomesezza baaliyo kikyofunamu ennyo bootegedde abanefulini baaliyo kituufu baaliyo but what do you gain mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda kituufu bayibuli egamba even during the end times bajja kuddamu bakomewo bajja kuddamu balabikeko
ba Nephilims during the end times. Lwaki? Kubanga ne wali baliwo ne mu biseera by'amataba. Era Nuwa mukama n'amukweka mu rapture eyitibwa ekyombo kya Nuwa. Ensi ng'eri wakati mu Theios, Banefrini bano bajja kuddamu balabike. Either physically oba spiritually bajja kuddamu balabike. Wajja kuddamu wabeerewo ebikolwa bya Banefirimu bano. Mukama waffe yeebazibwe nnyo ab'oluganda. So baaliwo ne mu biseera bya Sodomu ne Gomola. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Mukama yajjanga afuba okulaba nti ekibuga kye bawamba bazikirizibwa. Ne mu Sodomu ne Gomola baalimu. Era be baaleeta n'emize egy'okubeba kikirizibwa nti be bayingiza mu bantu omuze ogw'okwagala basajja bannaabwe oba bakazi bannaabwe. Ng'omusajja ayagala nnyo bbuntu okusinga mu maaso. Kati mu bufunze ky'olina okumanya nti omulembe gwe tulimu neera gukulaga nti Banefilimu bano bayinza okuba tebaakomawo physically, bayinza okuba bajja spiritually. Abantu bajjawa ideology egamba nti let me try to do sex in the anus. So mu bufunze ekyo kintu kya busiru nekyongera okukulaga ebikolwa bya Banefilimu bali ng'era bwe byalinga nga bwe byali ne mu Sodomu ne Gomola bwe beegomba okwebaka ne bamalayika ba Katonda. Mukama waffe yeebazibwe nnyo ab'oluganda. So Muganda nga mpuliriza bino bikulu nnyo okubitegeera nti rapture kye kyombo kya Nuwa kikiikirira rapture of the church. When Jesus comes, he will take us in the rapture. Bwe tunaggibwawo amataba gali aga Nuwa gakiikirira chaos and chaotic judgments ezigenda okukolebwa ku nsi kuno na Mukama abikkula 7 seals, 7 trumpets ne 7 bowels ku nsi kuno. Mwabagoberera amasomo gange platform ya Theios Divinus Outer Church mugawulira era mumanyi wawe tuli kati tuli ku third trumpet. Yeah, this Thursday nenda kuba nsomesa ku fourth trumpet akagomba akokuna. Otherwise Mukama abampere omukisa, mbagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Gwayagala okulokoka yatula ebigambo bino gamba, ayi Yesu, olwaleero ntegedde nti ndi mwonoonyi, sisobola kwerokola kujjako nga gw'ondokodde. Era olwaleero zigulawo omutima gwange nga bwe nkitegedde nti bulijjo oli ku luggi lwa mutima gwange okonkona ng'oyagala nzigulewo. Leero mmaliridde okukwetwalira okubeera omulokozi wange. Nzigulawo oluggi lw'omutima gwange, yingira mu nze, mu mwoyo gwange, mu mmeeme yange n'omubiri gwange, era onfuule ky'oyagala mbeere. Onoobeera mulokozi wange nange n'aba muweereza wo ate omwana wo. Okuva n'olwaleero njatula n'akamwa kange nti ndokose. Amannya gange ganywezebwa era gakakasibwa mu kitabo eky'obulamu. Weebale nnyo Mukama olw'okundokola. Amiina. Kati k'olokose, oba olina pulatifoomu yonna gy'oliko meseji eno kwetuuse, nga kuliko ababuulizi b'enjiri, kuliko abasumba, bakontakitinge bakuyambe olabe bw'ojoyininga ekkanisa. Oba oli kumpi n'ekitemu mu Kivu ffe gye tuli, osobola okutukubira ku nnamba y'essimu +256 7574 2020. Osobola okugenda ku mukutu gwaffe ogwa www.theiosdivinusoutchurch.org n'otutuukirira, ojja kuba otufunye osobole okubeera nga oyambibwa mu ngeri y'okutambuzaamu olugendo lw'obulokozi. Mukama waffe abankuumire, mbaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Era nzikiriza nti Abanefiri oba ekyawandiikibwa ekyo mukitegedde bulungi nnyo, passage eyo mugitegedde bulungi nnyo okusinziira ku biblical perspective. Mukama abankuumire kubanga nzigasse wamu, nasoose ne controversy etawaanya abantu, then mbabulya ne biblical perspective okusinziira ku Bayibuli. Mukama abampeere nnyo omukisa. Nsigadde nze Pastor Martin Timothy Lubega,
over Reverend Martin Timothy Lubega, over Theios Divinus Outer Church, KItemu, Kivu, Kampala, Uganda. Stay blessed. I love you so much. Wevale nyo muweleza wa mukama mwami liye nzika na abasigadde mukama bankumire. Mwevale nyo lechibuze echo mukama bankumire. Bagala nyo mninyala mukama wa Yesu. Thank you.